Sigenda kuba kalango konna, ngenda kusobola kuyitawo security alert. Bwe mala kuyisawo security alert, tusimbule video. Alright, security alert esooka yino. Oh, bangi bawe ntya, naye sina kyakkola, kangi bawe. Mwe bange, mwe mulimanya kyemulimpa. Gwe munnayuganda yenna ng'oli mu diaspora, wafuluma eggwanga, nga watuula mu makaago, ensi n'ogibalaabala, Uganda ng'ekulemye mu buli kyokola kyonna, nga tekitambula, nga n'okufuna omutwalo gwa ssente omala genda kwewola wa neighbor n'ofukamira n'akuwa omutwalo ogwo. Bw'obanga oyagala ssente ezisukka mutwalo, omala kusingayo ndagamuntu yo oba kusingayo bintu byo ofune omutwalo, n'osalawo wejjeko ebintu bye, ogende ofune visa, ofulume eggwanga lya Uganda, ogende okole, nga buli kimu kiganye, nga ne gavumenti tesobola kukuyamba, nga tokyasobola kuliisa baana bo, tokyasobola kuweerera baana bo, tokyasobola kuwambaza mukazi wona kenyi, tokyasobola kwebeezaawo, n'ofuluma eggwanga. Eno security alert yo. Mu nnaku zino zonna, omusajja gwe bayita Balaam Barugahare n'omukyala gwe bayita Hadija Namyalo ne ba agenti ba Museveni batambula mu diaspora ku speed ya waggulu. Batambula mu diaspora ku speed ya waggulu nga batambuza ensimbi, n'ekira kye batambulizamu temukimanyi. Nabagamba nti abantu kati batambuza obutwa, batambula batambulira ku diplomatic passports. Obuto buno babutuusa, babuwa ba agenti baabwe ababemubeera nabo mu bitundu ebyo, mu nsi zammwe gye mubeera. Yensonga lwaki mulaba nti bw'osanga community mu Europe, nga waliwo community etandise okuorganizinga, simanyi bakola bubarbecue, naddala mu Europe, baba oli organizing barbecue oba party ng'ayise community yonna Bannayuganda, mwegendereze nnyo. Oyo aba tazze kutegeka barbecue yokka, aa, aba alina target zagenda okuleeterako. Eno video ngikola purposely ku security alert ng'eri jeno. Oba owagira Museveni oba tumuwagira, the moment kasita bakuwa invitation ogenda ku party, parties mu diaspora nga n'abazitegese temumanyi profile zaabwe, njala kukulabula. Abasajja bangi abali operative mu regime ya kale Karekyezi Kayihura, olwagikunkumula Kayihura omukono mu kibya, abasinga operative badduka. Bali mu Europe, bali e Bungereza, bali e Canada, bali mu America. Jjukira nabagamba Kayihura bamukomyawo, ali mu underground mu operation, akola operations. Baganda bange, mbalabula, mwegendereze nnyo omuntu ajja mu diaspora n'akuleetera ssente, nga gwe kennyini wava e Uganda nga teri asobola kukuwola mutwalo. Wava e Uganda ng'ofuna akakadde lutalo, wabula oli najja nga wa NRM, okimanyi, oba minisita oba mukungu wa NRM, najja mu nsi mwoli nagaa nti abaleetedde ssente z'okwekulaakulanya. Gwe baali tebasobola zikuwa nga oli Uganda, oba gwe yafuluma okuva e Uganda n'ogenda e Bulaaya, oli bubi nnyo okusinga abantu abasigadde waka. Lwaki tebasooka ne bajamba basigadde waka, abasula ku nguudo, abatalina byakulya, abatalina mirimu, abatalina ki? Lwaki bakuleetera ssente ne baziba $5, ne baziba $100 nga bazikuwa, nga nkugambye Kampala ofuna omutwalo omala singa ndagamuntu yo, oba ofuna akakadde omala tunda kibanja kyo? Lwaki bakusanga mu diaspora bakuwa ssente? Lwaki babategekera party after party? Gwe tosooka kyebuuza lwaki? Muganda wange, nkulabula, Museveni temumanyi mu ngeri gy'operatingamu. Museveni tateesa na mulabe we. Bw'oba oli mulabe wa Museveni ng'akimanyi toli mulabe we, tasobola kuteesa nawe forever, era amaliriza n'akugjawo. Enkola nyingi gy'asobola okuyitamu, naye amaliriza n'akola ki? N'akujja. Kati muganda, nkutegeeza gwe wenna gy'oli, ndabyeko omukyalo ono ng'ali South Africa, oyo mukyala wa NRM Nansereko, ng'agaba ssente, atutte ssente abaziwadde abakazi yabasajja bagundi. Obanga ava e Uganda nga walemwa n'ogenda e South Africa oba n'ogenda ludda wa, omuntu akuleetera ssente, abali e Uganda basinga okubeera obubi. Lwaki akuleetera ssente? Namwe abali mu Europe, bali mu America, abali Canada, lwaki omuntu aorganizinga n'akuleetera ssente, akuwa eddoli ya ssente nga zakulemu okufuna ewammwe? Lwaki bazikuleetera buleya? Mwegendereze nnyo, bajja batta, kubanga obutwa butambula. Eyo security alert esooka. Security alert eyokubiri. Bannayuganda mwenna bali mu Uganda, naddala okusinziira ddala mu Buganda wakati, kuno okulabula kwange kugende gye muli. Museveni ng'akozesa bakyamaani b'ebyalo, ntegeezeddwako nti bakyamaani b'ebyalo kati kyekizibu ekiri mu Buganda, olw'okuba nti nabwo obwavu bumaluma, amataka agatundibwa gakendedde, tebalina kye bazzaako. Abasajja bano n'abakazi be basinze okweyambisa omukisa gw'abagwira abakolera Museveni n'abaagala ebiwandiiko bya Uganda okubifuna. Batya? Njagala kutegeeza gwe munnayuganda wonna wooli mu Uganda, especially mu Buganda, olina right ebuuza omugwira ebimwogerako wadde toli wa poliisi. Waliwo etteeka lye bayita citizen arrest. Waliwo etteeka lye bayita citizen arrest, nga gwe munnansi osobola okwenforcinga etteeka ku muntu gw'otategeera. Osobola okwenforcinga etteeka ku muntu gw'otategeera, ddala nga mugwira. Abantu bangi mu Uganda kati balina passport za Uganda nga si bannayuganda. Abantu bangi mu Uganda balina endagamuntu za Uganda nga si bannayuganda. Kino bakikola batya? Bachairman LC1 beegumbulidde omuze gw'okuwa recommendation letters, oziwa abasajja n'abakazi abagwira ne bagenda ne bafuna endagamuntu ne bafuna ne passport. Kino kiri mirundi ebiri. One, abagwira bakozesa chance y'obunafu bwa sisitimu ya Uganda okufuna ebiwandiiko okuva mu LC1 nga basasuddeyo ssente. Abagwira bakozesa information, bakozesa advantage ya gavumenti olw'okuba tugenda mu kulonda, okuwa bagwira empapula bagende bafune endagamuntu, then basobole okufuna chance eronda gavumenti ya Museveni. Kati mu bachairman LC1 wonna emuli, mukendeeze omuzigo okutunda ensi yammwe. Tolina nsi gy'ogenda genda mbakuwa ekiwandiiko ofuuke munansi w'ensi eyo nga bwe kiri mu Uganda. Mulekerawo omuze gw'okuwa abagwira ebipapula kyetuyita recommendation oba recommendation letters okuva ku LC1 eziwa omuntu olukusa ogenda okwewandiisa oba okufuna endagamuntu wa passport. Mulekeraawo. Abagwira bangi, ngenza okikola ku research mu Buganda, nga abagwira bangi bakozeseza bachairman okufuna ebbaluwa ezo, ogenda mu internal affairs ne ku NIRA okufuna endagamuntu ne passport. Nakino njagala kigamba ekitongole ekyo internal affairs, Minister of Internal Affairs, njagala bategeeza nti eggwanga lya Nigeria tebakyalikkiriza kugenda mu America nga tonaweza myaka 60. Azuwero ne Dubai babagobye, ne Kenya mpulya batandise obbanyonyoogera. Bakulu, mbategeeza, mubadde mukimanyi nti mu Uganda efuuse loophole eri Abanigeria abava gye bava mu nsi yonna ne bajja bafuna passport mu Uganda, era kati ze passport zebakozesa okufuna visa okwetoola ensi yonna kutambulizako bizinesi zaabwe? Mukimanyi nti bwe kutaba kusaba nnyo nga gavumenti ekyuse, tugenda tuuka okutuuka nga passport ya Uganda eri 100% useless, nga n'okugitwala ku embassy okufuna visa kijja kwetagisa okumala okwevulungula mu nfuufu mu luggya lwa embassy bakukkiriza okufuna visa? Kivudde ku bunafu bw'ekitongole kya Minister of Internal Affairs. Nze munnansi mwanyima passport, nakagezako okufuna passport emirundi 6, mwanyima passport. But people from West Africa, kubanga balina ssente, ne mbawa passport, bazitambulizaako enjaga, bafererako, bafuna n'obutuuze mu Uganda. Naye nga ffe bannansi, omwana okufuna endagamuntu kitwala emyaka 4. Munnansi okufuna passport asimbawo akaggo. Minister of Internal Affairs, mugenda kuteeka passport y'eggwanga ne image y'eggwanga mu kifo ekikyamu nga muddidde abagwira balina national identification zaffe, balina passport zaffe, ng'ensi ezimu zibagobye. Kati mumuzifudde nti basobola okufuna buli kyebaagala mu Uganda. So Minister of Internal Affairs, NIRA, mulekerawo okwonona image ya Uganda n'okwonona ekifaananyi n'okwonona abannayuganda gye bagenda okubeera, kubanga passport za Uganda very soon zigenda fuuka ekikolimo ensi yonna. Bazitambulizaako enjaga, bazifererako, bazikolerako mugu mugu we bufera. Banigeria bakola okufera abantu. Bwe bakwata passport nga gwebakutte alina passport ya Uganda dde mu Nigeria, bamanya nti ki Munnayuganda nekireetera ffe Bannayuganda okuba tutandise okubonaabona mu nsi zonna, nga ne community z'Abannayuganda bonna gye bawangaalira bafunye obuzibu okusetolingayo olw'eggwanga eryo nga libaleetedde obuzibu, nga balowooza ffena tuli kyekimu, so nga ate ekikulu kyeki si be baffe. Very soon Uganda bagenda tandika ogi blacklistinga mu nsi ezimu, nga passport ya Uganda okyayingira n'ensi zennyini zetubadde tulinamu eddembe okuyingira free nga tetulina visa, zigenda tandika otugaana okuyingirayo wadde nga tetulina lukusa luyingirayo. Batugaane olw'okuba Minister of Internal Affairs ne NIRA mugufudde mugano okwona ekitiibwa ky'eggwanga nga mwagala ssente. Eyo nayo ngimaliriza, njira tugende ku vidiyo yatuleese. Vidiyo yatuleese era njira tutandikira bimuli mulange Mengo, nga bwe nabadde mbateesezza nti vidiyo yali ya buli mulange Mengo. Alright, kansooke nkole disclaimer eno. Abasinga obungi mwali temutegeera ngeri Museveni gy'akolamu bintu bye. Museveni kye yasooka okumanya mu nsi yonna kwe kukozesa emikutu gy'amawulire. Era Museveni afugidde eggwanga eryo ku propaganda ne blackmail ng'akozesa mainstream media okuli TV ne radio, nga babawa information enkyamu mwe gye mwagala, ye gy'ayagala abantu bawulire, nga information entuufu tebagibawa. Lwaki? Essaawa zino tulwana okuzuukusa Bannayuganda obbajja mu bwebafu baabwe, si lwakuba nti tebasobola kuzuukuka. Aa, Bannayuganda olwokuba nti tebasomesebwa ddembe lyabwe, Bannayuganda tebasomesebwa buvunaanyizibwa bwabwe mu nsi, Bannayuganda tebasomesebwa ssemateeka wa Uganda, Bannayuganda tebamanyi lulimi lwabwe, ennimi zaabwe enzaaliranwa tebazitadde mu nsoma gye basomesaamu nakusomesa mu masomero. Byebizibu bina Uganda byesanga. Museveni we yakapitalizinga. Njala kutegeeza gwe Munnayuganda yenna ali wano, wampulirize bulungi nnyo. Uganda olulimi Olungereza lwe twogera tulwogera mu bukyamu. Olulimi Olungereza lwe mwogera mulwogera mu bukyamu, kubanga olulimi olwo si lwe lulimi lwaffe. Olulimi olwalina okwogera mu Uganda lulina kubeera Luganda, ne twongerezaako Oluswayiri, kubanga twali tugenda kwegatta mu kawa East Africa omuli Uganda, Kenya, Tanzania, naye nga olulimi lwaffe olutuufu lwandibadde lulina lubeera Luganda. Abazungu ne bakikotoggera, ne Museveni n'akikotoggerera ddala ne bakijjawo. Kati teri Munnayuganda mwana musiru gw'osobola kutuuza bibuuzo ng'omubuuza mu lulimi lwo n'agwa. Aa, wabula bwe mwesiba mu Luzungu kijja kutwala abaana bangi nnyo okugwa. Nabagamba ne mu parliament buli aliyo yenna asobola okwogera era asobola okuteeseza eggwanga, naye ekizibu kiri nti waliwo obunafu mu kwogera olulimi lwo, kubanga abantu si lulimi lwabwe luzaaliranwa. Bw'oba oyagala kutegeera nti abantu bano basobola okwogera mu parliament, essaawa zino tugenda mu kampeyini eyakassammeeme, genda kulaaleeza buli omu asobola okwogera ensonga n'agirambulula. Wabula okijja okutandika ogizza mu Luzungu awali okulya n'okukomba essuwani, kubanga tebakitusomesa mu ntandikwa. Eyo yali nsobi, okitegedde bulungi. Obutasomesa bantu constitution ya Uganda bwe butamanya obusinga obwokuleeta Munnayuganda mu nsi yeetwalanga mupangisa era tebinkwatako, ekyo nakyo mukitegedde. Obutabasomesa ddembe lyabwe nabikwata ku nsi yabwe. Kati Museveni kyeyakola bulijjo kyemutabuukanga eri abantu ababuuza, naye Kyankwanzi ekola mulimu ki? Omulimu gwa Kyankwanzi gwakunaaza Bannayuganda bwongo, babateekemu information ey'okuwagira n'okukuuma NRM mu buyinza. Ebintu ebi kukuuma NRM mu buyinza, so si kukuuma ggwanga Uganda nakulyagala. Ebintu biri byanjawulo. Amateeka amatuufu gasoma bwe gati nti omuntu yenna ali patriotic oli waddembe okuexercisinga rights zo under the constitution of Uganda, kubanga article number 1 okugamba power belongs to people, obuyinza buli eri bantu, yeggwe nange ne Munnayuganda ali eyo. Museveni teyagala kibategeeza n'abaleka mwebake. Yensonga laki olwaba musa bagamba nabaleetera otulo mwebake ne mwebaka. Kati bwe tubazuukusa kimunyiiza. Lwaki? Mugenda kutegeera yensonga lwaki bwe tukola programu zino zibanyiiza, kubanga tubazuukusa. Munnayuganda yenna ategedde rights ze muzibu wa kulimbalimba dde okuwa akasente. Museveni kyabadde asinga okukola. Soka weebuuze lwaki Museveni akwata nnyo ssente ziwa abantu than okubatandikira emirimu beekolere ssente. Lwaki Museveni akwata nnyo ssente n'aziwa abantu than obalagirira obateekerawo emirimu oba obalagirira balina okugenda okukola okufuna ensimbi bazeefunire? Abaganda tulina eŋŋombe egamba nti nze okumpa ekyennyanja ojja kimpa kiri olwaliro, wabula nenkya ngenda kuddira asaba ekyennyanja. Aa, tompa kyennyanja, njigirize okuvuba, nange ngende mu nnyanja nkole ki? Nvube. Ekyo Museveni kyatayagala. Awo nawo tuvuddewo, oza mukitegedde bulungi nnyo. Kati mubutongole vidiyo etandise, naye nga tennatandika, ndowooza kantwale obudde bwange olwaliro mbasomeseeko oba mbayigirize ebigambo bino. Waliwo yaŋŋambye abantu bwe bayigirize ku Luganda olw'ebuziba. Mumpe eddakiika 2 nsooke mbayigirize ebintu bino, bwe mubiteeke mu mutwe. Anaaba akaagala nja kakuwa okayitemu okesomere nga gwe osobole okutegeera, kuba program tuli embuli mulange Emmengo. Omukulu omu yansabye nanga nti Oluganda olumu oyogera lungi nnyo abantu tebalutegeera, nti ye naye n'olwaleero bongereko ebintu bino babitegeere bulungi nnyo abaana bale ku live yo n'abanaagiraba gye bujja katono. Mu bulamu obwa bulijjo, ennaku ze tuyitamu, emyezi n'emyaka, abasinga obungi tugyogera nnyo mu lulimi Olunyaanyimbe oba Olungereza, ne mu lulimi olwaffe olunnansi oluwoomya ddigobe ebiseera ebisinga tetutera nnyo okubimanya, era bituyita ku mutwe nga nviiri. Njagadde ntwale eddakiika 2 zino nkubuulira ku bintu bino, obiteeke mu mutwe, naawe otandike obiteeka mu mutwe, obyetegereze bulungi nnyo, otegere nti olulimi Oluganda lugagga nnyo, lwakuba nti balufubye noludutuulako. Kati njala tuyigeko ku bigambo ebyebuziba ebimu mubadde mbiwulirako naye nga temumanyi makulu gaabyo. Tubiwulire bulungi nnyo. Ennaku eziri mu dimansi. Abatamanyi dimansi ye week, dimansi ye week. Ekigambo week, w e k mu Luzungu ye week, mu Luganda ye dimansi. Ompulidde bulungi nnyo? Njagala agambe nti ategedde. Njagala nkuyigiriza ebintu bino ng'oŋŋamba nti ntegedde, tugende mu maaso. Nagamba sisobola kukola vidiyo nokugivaako ng'omuntu aŋŋambye nti ntegedde. Ekyo sikikola kubanga mba sidduka nti nagendaga. Njagala nkutegeeza ebigambo ne mba njogere n'abantu 10 nga bategedde, oyo nkuleko otegedde. Njala comment 2 nti mutandise okulya beŋŋamba. Ennaku eziri mu wiiki. Wiiki gye bategeezezza lwe Lunyaanyimba Oluzungu gye tuyita days of the week. Mu Luganda tutegeeza nti ennaku eziri mu dimansi ye week. Olunaku Kazooba ye Balaza oba ye Mande. Kazooba oyinza oduyita Balaza, ye Mande. Ompulidde bulungi nnyo? Walumbe lwe lunaku Olwokubiri oba ye Tuesday. Njala kuwa ennaku zino mu bigambo byowulira nga byawukana naye nga bifaanagana, nga mbikunyonyola bulungi nnyo. Nkugambye Kazooba ye Mande oba ye Balaza, Walumbe lwe Lwokubiri oba ye Tuesday, Mukasa lwe Lwokusatu, Kiwanuka lwe Lwokuna, Nagawonye lwe Lwokutaano, Wamunyi lwe Lwomukaaga, Wangu lwe Lwessande. Ezo zenaku 7 eza wiiki. Ozitegedde bulungi nnyo? Kati tugenze ku mwaka, tugenze ku mwezi, tugenze ku wiiki, tugenze ku nnaku. Eddaaza gwe mwaka, eddaaza gwe mwaka. Ezooba oba zooba gwe mwezi. Dimansi nje bategeezezza nti ye wiiki. Enzingu zennaku oba days. Kankadde mukategeere. Daaza gwe mwaka gwe muyita ya. Zooba gwe mwezi gwe muyita month. Dimansi ye week. Enzingu zennaku oba zetuyita days mu Luzungu. Tuvudde waawo, kati tugenze ku myezi. Tugenze ku myezi nga bwe giyitibwa mu Luganda. Omwezi ogw'olubereberye gwe muyita January, mu Luganda luli olw'ebuziba baguyita Gatonya. Ompulira bulungi nnyo? Omwezi ogw'olubereberye ge tuyita Gatonya ye January. Ompulira bulungi nnyo? Mukutula nsanja gwe mwezi ogwokubiri oba gwe tuyita February. Mugula nsigo gwe mwezi ogwokusatu era ye March. Kafuumula mpawo gwe mwezi ogwokuna oba gwe mwezi gwe tuyita April. Muzigo gwe mwezi ogwokutaano oba gwe muyita May. Ssebo aseka gwe mwezi ogwomukaaga oba gwe muyita June. Kasambula gwe mwezi ogw'omusanvu oba gwe tuyita July mu Lungereza. Muwakanya gwe mwezi ogw'omunaana ye Agusitu gwe tulimu olwaleero. Mutunda ye Sebutemba gwe mwezi ogw'omwenda. Mukulukusa bitungotungo gwe mwezi ogw'ekkumi gwe tuyita October. Musenene gwe mwezi ogw'ekkumi n'ogumu oba gwe tuyita November. Ne tugenda ku ntenvu gwe mwezi ogw'ekkumi n'ebiri oba ye Desemba. Bwe gutyo omwaka bwe tuba tugufundikidde. Kansubire nti ebigambo ebyo mbifunye bulungi nnyo era mbitegedde bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Alright. Butereevu nsaba kuluma kutuka Ssaabasajja Kabaka omuwabira ensonga zino, then tulyoke tusimbule tuve we tutudde tugende mu maaso. Ssaabasajja Kabaka, manyi gy'oli essaawa zino naawe omuddemu olw'ebizibu ebyagala wannyini okweggala abantu abasinga obungi ebikyabameye okutegeera. Manyi obusungu balina bungi nnyo mu ngeri gyebalamu engeri ensonga gye zitambula mu ggwanga, naye bagamba nti ate alokutambula ewatu akutikkayo ki akusibirayo amenvu. Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuloopera n'okukutegeeza nti olutalo lwe wali olwanyeeko olw'okuyimiriza abatamanya ŋŋamba okusaalimbira ku mayinja ag'ebumera, bandiba ng'olutalo luno lwazze mu buto nga batamanya ŋŋamba bazzeemu okwasa amayinja g'ennono ag'ebumera. Nkusaba n'obuwombeefu osindikeyo abakessibo basobole okugenda okwetegereza ensonga eno. Ntegeezeddwako nti abatamanya ŋŋamba bazzeemu okwasa amayinja ag'ennono ag'ebumera mu nkola yaabwe ey'okusaanyaawo ebifo byonna eby'enkizo eby'Obuganda. Ate era Ssaabasajja Kabaka, nsaba okukuloopera nti nga bw'olaba enjega eyaguddewo mutamanya ŋŋamba omusajja Omunyarwanda Nyando Yosoferi Kaguta Museveni bw'agenda atalaaga ng'asaalimbira gy'atalina kusaalimbira, olw'okuba nti yakimanya nti bwe yawamba eggwanga na buli omu yamuwamba entegeera ye, nga bule ng'asaalimbira mu bataka banno n'atuuka okwawulamu ekiwayi ekikye. Naye ffe tekitwewuunyisa olw'ensonga nti ebiwayi ebyo ebyawukana n'entegeera y'ennono, ebiwayi ebisinga obungi bibeera nsowole. Nabanyonnyoddala ekigambo nsowole gye kiri, saako n'abo abatamanya ŋŋamba abeenonyeza ebyabwe. Ye mukulu Nyando Yosofeeri ne munywanyi we omukyala gwe ndowooza nti bw'aba nga teyalumika nfuddu z'emmengo asaana okunoonyerezaako, ayinza okuba yanywa ku musaayi gw'ebimenke, omukyala Nabbosa Ssebugwawo, kubanga bw'aba nga yaliwo mu kutulugunya era n'okuwaŋŋangusa Ssekabaka Muteesa n'atuuka n'okumulinnyira mu bigere amulumbe mu ggwanga lya Bungereza gye yali agenze okuwaŋŋanguka, ne beegatta ne Tatu Ssekannyo okumumiza omusu oba okumukunkula omukono mu kibya oba okumukunkula omukono mu ngabo, ate nga nakati era akweyimbyemu ggwe ate omwana wa Ssekabaka Muteesa. Kitegeeza nti waliwo ekibi ekisikire ekitambula mu Buganda nga kyetaaga okunoonyerezaako. Bw'atyo nga bakwataganye n'enywera Yosofeeri baakutulamuko ku kiwayi ky'abataka be yatwala n'abatimba emmengo wali okuliraana woofiisi etambuza amabaluwa saako n'ebisanduuke eya post office, we yabagulira acres 2 weddu n'abagamba ajja bazimbira ekizimbe gaggadde bateeke omwo yafeesi zaabwe, naye ate ne beerabira ebibuuzo bino wammanga. Mukulu Nyando Yosofeeri bw'aba akuweesa ogwa kkono, wattu ate akugisaako ogwa ddyo atya? Tukimanyi bulungi nnyo lunye nti buli kika kya Buganda gye kiri we wali ensibuko yaakyo waliyo ebintu ebyobuwangwa ebiyitirivu ennyo. Era ebisaana okukumbwa biteri biri nga n'amataka essaawa zino ebika ebyo gye bisibuka ga buwanana. Nyanda Yosofeeri bw'akugamba nti agenda kugulira eka 2 wano e Mmengo mu Bulange mu bwenyi bwayo, nga talina ky'omuwadde, gy'ovudde ku butaka watereevu gwe nga gwe yeeyita omutaka wa Buganda, nga tukimanyiiko nti lunye nti ebika byonna ebisinga obungi bibbiddwako amataka gaabyo, era amataka gono gasendeddwa amayinja ag'enkizo, emiti egy'enkizo n'empewo na buli kimu kyonna ekirambula bulungi ebika byaffe kyonna kitwaliddwa. Gw'ogamba kiki ekiri mabega wa bintu bino okuba nti bano babasise ne babaleeta mu maaso wano ku lujjuliro ne beerabira gye bavudde nti wali omulamu omutuufu. Bajjajjaffe abaasikiddwa amatu mbategeeza nga temunnatandika kulya masavu ge mutayina sabbuuni agenda gabanaaza mu ngalo, mwetegereze nnyo obuvunaanyizibwa bw'obuwera bazzukulu bammwe okubakulembera n'amataka gye muli. Amataka ago Museveni gasinga okwagala ate gasukka ku ssente ze babawadde. Mwadde mwakirowoozezaako basajja mmwe bajjajjaffe? Mwadde mwakirowoozezaako? Bwe muba temunnakirowoozaako, Nyanda Yosoferi takuwa ssente ku bwerere, kubanga toli nnyo si kitaawo, si nnyoko, si ssengaawo. Balina enteekateeka namutayika esula Obuganda mu ntabwe. Kati batonda kitegeerako nkutegeeza jjajjaffe yalya ssente koza kamanye ng'akoza newebbwa. Munnange gy'ova gy'okiikirira ng'omutaka wandikifuwa ng'okizza munda, anti Museveni akuweesa kkono n'akugisaako ddyo. Mutegedde bulungi nnyo, awo tuvuddewo. Bwe mmala okuloopa ensonga ezo, era butyo tugenda kuddayo ku bubaka bwa Ssaabasajja Kabaka bwe yatuwa ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 31, omwezi gwe tufundikidde oba omwezi gwe tukubye mabega, naddala bwe yali ku matikkira ge. Bwe buno bubaka bwe yatuwa. Naye gwe wenna atamanyi Luganda, njagala owulirize ebigambo bya Ssaabasajja Kabaka bino obitegeere bulungi nnyo. Wulira bulungi nnyo. Mbalamusizza mwenna. Twebaza Katonda waffe atuwadde obulamu, obusobozi n'okutukuuma okutuuka leero nga tujaguza amatikkira ag'emyaka 32. Tusiima n'okwenyumiriza ennyo mu bantu ba Buganda abali mu byalo, abali mu bibuga, amasaza, era n'abo abali ebweru wa Buganda ne Uganda. Wakati mu bisoomoozo ebingi ebiriwo ensangi zino, mulwanye masajja okukuuma ekitiibwa kya Namulondo. Tubeebaza bulijjo olw'okubeera abavumu n'okulemera ku nsonga ezikwata ku bwakabaka bwaffe. Tusaba nti temuddirira era mwewale abo bonna abagufudde omuze okwerimbika mu mateeka agatali matuufu okusobola okunafuya obwakabaka. Kino tukirabye emirundi mingi. Abakulembeze mu Buganda ku mitendera gyonna tubeebaza. Mubadde banywevu ddala mu mbeera zonna ezitwolekedde. Mikwano gyaffe mu Uganda ne mu nsi endala muwagidde emirimu gy'Obwakabaka. Tubeebaza nnyo olw'okukolagana naffe. Akaseera ketuyingidde ak'ebyobufuzi gwe gumu ku miwaatwa abalabe ba Buganda gwe batera okuyitira. Mbasaba mubeere bagumu era abantu ab'engeri eyo mubeekengere. Tusaba nga bulijjo munyiikire okwekolera nga mwe mwennyini okusinga okukaabirira n'okulindirira nga babajja ku mulamwa nga babawa obunyeebwa. Mbasaba Katonda abakuume. Sitera nnyo kwagala kudda mu bigambo bya Ssaabasajja Kabaka, naye kankwate mukko awo ku mugguukiriro ewasemba mu bigambo bye. Tuli mu kaseera ka kazigizigi ak'ebyobufuzi. Bannabyabufuzi bakozesa omukisa we balaba omuwaatwa okujja okuyingirawo ne babatega obunyeebwa. So si binyeebwa ne babatega obunyeebwa, so si biki, so si binyeebwa, wabula obunyeebwa. Ke bayita akanyeebwa okamanyi, ke bayita akanyeebwa okamanyi. Kati nazzi kuno abaakulira mu byalo wattu twakolanga okuyigga oba twayigirizwanga okuyigga, naye mu kuyigga kuno twategangangamu n'emitego. Twettaniranga nnyo enkofu ssaako n'enkwale, twettanira nnyo enkofu ssaako n'enkwale, olumu mpozzi n'emisu, naye twateganga nnyo emitego egyakwatanga enkwale n'enkofu. Naye nga ku mitego egyo tuteekako akanyeebwa, akanyeebwa ako ke bateeka ku kamasu. Naawe kennyini oba ng'ogenda kukwata embeba oba nsomba byuma, ofuna akantu konna akatono k'oteeka ku kamasu ako okufuna ate ggwe ekinene ky'oyagala, oba ontegeera. Akamasu tebateekako kintu kinene, bateekako ekintu kitono, naye nga gwe ataddeko akatono ako oyagala kukwata kintu kinene. Ontegedde? Abatezi b'emitego, kubenga otega omutego mu nnyumba ng'oyagala mmese, oteekako akantu kano naye ng'emmese gy'ogenda okukwata nnene. Era obenga ekulemye okukwata, at least ogenda n'ogula ekitabo ky'emmese. Era ku kitabo ky'emmese oteekako obuntuntu obutonotono obusikiriza n'okwata emmese yennene. Kati Ssaabasajja Kabaka bwe yaga nti baleme bbawa bunyeebwa, kitegeeza nti butego. Kino yali ategeeza ki? Kino yali ategeeza abataka bennyini bennyini Museveni be yajja ku mulamwa n'abakwata n'abawa obuwumbi 59 ne ekazi 2 emmengo, ne balema okulwanira ekazi zaabwe 3 Mayiga ze yabatundako ne Ssewasajja eziri wali ku Eagles Nest we nabalaga, n'ajja n'abawa akanyebwa k'emmengo nga tebamanyi kigendererwa kya Museveni. Ontegedde bulungi nnyo? N'akola ki? N'abakwasa. Naye kansooke mbazzeeko kokko emabega. Bwe baatuyigizanga okutega, wattu twateganga n'obwegendereza olw'ensonga ku binyonyi bino eby'omu nsiko ebibiri okuli enkwale n'enkofu. Kyangu nnyo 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 okukwata enkwale than okukwata enkofu. Enkofu twatega ne tutega nga tusobola kukwata nkofu. Omuganda yenna atannakwasibwa kamasu gw'enkofu, Omuganda yenna akwatiddwa akanyebwa ka Museveni kaateze, oli nkwale. Enkofu esooka kwebuuza kasooli ono bamulima n'abeera waggulu ku miti gyayo, eyamulimye alina omukungula, ate eyamulimye alina omususa n'amutwala gy'alaga. Enkwale esooka kwebuuza wano we bateze n'ensangawo kasooli gwe bayiye w'empeke, ono ateze kasooli w'empeke onaamunjira ano nzije mmulye, yafunye ekisa kye okujja okuntira ano kasooli w'empeke amusaasaanye wano. Enkofu yeebuuza oli yajjewo omukisa ogenda n'anuula kasooli n'amukongola n'amala omukongola n'amusaasaanya nze nzije mmulye. Era enkwale eno enkofu eno kyekola, emanyi okudda emabega w'omutego n'etandika okugulinnya ng'egukanga oba n'egusiira enfuufu bw'eti ne gutegukayo n'eryoka erya kasooli. Kati bano bano be baakwasa akanyeebwa. Era twakwatanga enkofu nnyingi nnyo entiitiri ne tuzirya kuba zo tezisobola kwebuuza. Yo bw'esanga kasooli teyeebuuza ani yamusimbye, lwaki yazze wano, yejja buzi ng'ekola ki ng'eja osanga bagikutta akagulu ng'eri kuli yesiketi yesiketi. Kati abataka sina kinyinza bagamba obubaka babatuuseeko bulungi nnyo gyebyo. Kale nammwe mwenna abagudde mu katego ako akakanyeebwa, akanyeebwa akatono kati nga muli kamasu, Bwebaka bwa Ssaabasajja Kabaka obwali mu njogera eyo. Kati mwenna bali wano muli enkofu, enkwale zezeemanyi, ze sina gwe ngambye, nze mbagambye ki? Enkwale zeemanyi bulungi nnyo. Awo tuvuddewo. Bwe tuba tuvudde ewantu awo, katugende ku nsonga endala. Mu kuyigiriza kwentera obayigiriza ennyo, nolala kino kankibayigirize. Nabagamba nti Nyanda Yosofeeri ye Katonda gwakkiririzaamu, ye Katonda eyamuwa obuyinza z'emisambwa, amayembe na buli kimu. Ne mbagamba nti Nyanda Yosofeeri bw'aba agenda kuwa omuntu ekifo asooka muwonga. Omuntu bw'akuwonga oba tokyalina kyakusalawo, aha, oba kimpemempeme bikiwedde. Ekimpemempeme kyekiwema ne kiriramu n'ensigo. Bulijjo mubuuza ekigambo ekimpemempeme kiki? Ekimpemempeme kyekintu ekitalowooza kigenda kuddako nkya, bwe kiba kyakulya n'ensigo gye kyandisize kigiriiramu. Ebiseera bituuka ebyokusambula, bituuka ebyokukabala, bituuka ebyokukola ki, bituuka ebyokukabala, bituuka ebyokwanjala. Enkuba etandise okutonnya nga kitandika okwembagaza ensigo ziridda, kumbe ensigo kyaziridde bibayite ebimpemempeme. Ekirya ne kiriramu n'ensigo zekyandisize bye tuyite ebimpemempeme. Kati mu mbeera eyo Nyanda Yosofeeri bw'amala okuba nti bino byamanyi, njagala oddeyo obuuze buli muntu yenna yasinkakonyeko Nyanda Yosofeeri. Ova eno nga weekalakaasa nti nze bwe sinkana Museveni ngenda mugamba ABCD, nze tatumanyiira biki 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 biki, era tuwandiise petitions biki biki, tugenda zimutwalira. N'ofuna omukisa n'otuuka mu maaso ge bw'ati ne bagamba kati yogera byonna bibadde ogenda okwogera, n'empapula zikulema okuwaayo ne by'oyogerayo n'otandika muwaana. Kiki ekimukuwaanisa? Kubanga yeeteekako olukomera gwe lw'otasobola kulaba, ne yeeteekako ekikomera ekitiisa abantu. Omuntu azze nga mukambwe n'atandika okumunyereketa ng'omutamazeewo, ekibayita ekikomera ekiwunza abantu bonna. Lwaki? Nakizi kuno nga kizibu nnyo okusanga omuntu yenna mu Uganda nga azze mu bigambo by'omulangira oba muntu yenna munnaddiini ng'ayogedde ekigambo nga kizimba ggwanga, oli n'addamu n'akikyusa mu ngeri gy'ayagala. Mu matikkira agabadde ekibuli ag'omwaka 32 bukyanga Ssaabasajja Kabaka atuuzibwa ku Nnamulondo, mulabyeko ba TV presenters ne ba radio presenters nga batandise okutyoboola n'okunaabula ebigambo bya jjajjaffe Kasimu Nakibinge byayogedde. Naye bantu tetubeewuunya, be bamu ku abo abaawongebwa, nkidda, be bamu ku abo abaawongebwa batya. Bw'oba osobola okufuna ku mulimu ku TV nga tewasoma wadde P7, eyagukuwa naye abeera musiru. Bw'oba osobola okukola ku TV n'omuntu gw'omanyi nti talina bumuyigirize, nga gwe walina obuyigirize, naye ng'ate kati akusinga n'okutegeera gwe Ssenkubuge ne banno, kitegeeza obwongo temulina, babawonga. Bw'osanga Ssenkubuge ow'ekyenda n'ow'ekinaana, nono Ssenkubuge ow'e2025, weewuunya ki ekyatuukawo? Olw'ensonga yatuukirira abasajja bali baali bamwagala muteekaawo, ne bamuteekako ekikomera ky'obutategeera. Toddamu kubuuza lwaki abantu b'enalimu tebategeera bonna, olw'ensonga ekigambo kiri eky'okubawongayo weekiri, bakutwala ne bakuwongayo ne bakuggyako amagezi go n'empewo zo ne bakuteeka we bakwagala, nga basobola okukozesa ekintu nga totegedde. Bulijjo mwebuuza lwaki baminisita boogera nga abatalina buvunaanyizibwa, okitegedde. Bulijjo mwebuuza lwaki bajjeno boogera nga abatategeera, leero okitegedde. Lwaki mwebuuza buli munnaddiini asinkana Nyanda Yosofeeri agwamu aka Katonda, agwamu ak'obuntu, ne bafuuka ebintu kubanga basinkanye ekintu ekibambadde nga kibakozesa okukola ebintu bye bandibadde tebakola. Nze mukitegedde bulungi nnyo ekintu ekyo. Kati olwaleero njagadde nkibategeeza olwaleero, bano abantu bennyini tebasobola kutegeera muntu ki gwe badiringa naye, nti badiringa na mmandwa ebambulako okutegeera kwabwe, ate nga okola 24/7 buli muntu olina omusirwaza. Vidiyo ya Simaya munaagitegeera, naye njagadde mbategeeze mu nsonga eyo. Bwe mmala ogitegeera, ndowooza mutera nnyo okulaba bwe mbadde mugoberera nnyo ebintu ebibadde bigenda mu maaso mu ggwanga, naddala mu Buganda, kuba vidiyo ya Mmengo mu Bulange Mmengo. Mwakoma okulaba Nnyando Yosoferi ku mikolo gya Buganda ddi? Ekyo kyebuuzo kiteeke wali. Bw'omala okyebuuza, lwaki Nnyando Yosoferi alowooza nnyo nti kati obwakabaka abumazeewo olw'okuba nti yafunye ekiwayi ky'abataka n'Emmengo eno yafugayo? Lwaki? Kankunyonyole. Bwe nakoze program ku lunaku lwadde lwa kutaano oba ku lwakusatu, ne mbawa ekiggulalugi ne mbategeeza nti ekiri mu tukimanya nnyini kyo, ne mbannyonnyola ebigambo lwaki abantu abaagala Ssaabasajja Kabaka addukire ku misinde bo kwe balowooleza bandibadde battamuko ebigere mabega okuddamu okulowooza emirundi ebiri nga tebannayogera. Ne mbannyonnyola nti nange olumu nfuna okusoomoozebwa ng'omuntu akola puroguraamu zino naddala ezitaasa Obuganda, nga ndaba waliwo bitatambula, ne mmala ne neekuba mu mutima ne ŋŋamba no, ensi gye tulimu abamu bagira abulala. Nabadde ne mbanyula n'okubanyula bagamba nti abantu bangi nnyo abali mu kunenya Ssaabasajja Kabaka, ne mbajjukizaayo nti omuntu osobola okuleeta awusigalo n'akufuukira ekizibu mu makaago, oba okuleeta houseboy n'akufuukira ekizibu mu makaago. Houseboy bw'aba katokomekereza ng'ayagadde mukazi wo, oba housegirl ayinza okukomekereza ng'ayagadde bbaawo, n'osigala ng'oli muloosi. Kati kikigenda mu maaso mu Buganda olwaleero, ate nga houseboy oyo afuna immunity okuva ewa mukazi wo. Nakino njala kigamba, bw'obanga oyina houseboy ewaka n'ogezaako omugoba mukazi wo ne yeekyanga nnyo, manya waliwo ekyama ekikusika wakati wa houseboy ne mukyala wo. Omukazi bw'ogezangako okugoba housegirl ewaka, husband wo n'akugamba tokigeza, manya nti husband wo yeevulunga na housegirl. Video munagitegeera olwaleero, kubanga nkaddemu nze woŋŋamba totegedde nga njiddamu nga nziramu statement eyo. Gobanga bati statement ogitegedde nga njiddamu. Tetudduka, twazze kwogera bigambo bino kuba ndi mukakkamu nnyo bulungi nnyo. Byenjogedde mbitegedde, saagala kuleka nga totegedde. Njagala nkunnyonnyole mu bunnyonnyofu, abagenda okunnyonnyoka ebinnyonnyoko ne babitegeera bulungi nnyo. Omunfunye bulungi nnyo, baŋŋambye bategedde, weewaawo. Bw'omaze obitegeera, kati kwata ekifaananyi ekyo kisiga ekiri mu Buganda okiteeke ku Ssaabasajja Kabaka. Kwata ekifaananyi kiri okisiige okizze ku muzzukulu wa Buganda Robert Kyagulanyi Ssentamu, ku basajja be yeyazikako obuyinza n'amaani ategeera nti bakyamu, n'alagira ye ng'omukulembeze w'ekibiina n'ekibiina abantu abave mu yafeesi ezo baveeyo. Paliamenti yagamba etya ku bantu abo? Baavaayo mu yafeesi? Tebaavaayo. Kitegeera nti balina enkolagana nabali kyebadde nkunnyonnyola. Kati okitegedde. Bw'omala okitegeera, kati olyoka otegeere wattu. Era nenyongera nenkutegeeza nti Ssaabasajja Kabaka mu nkula n'enkuza gye bamukuzaamu yasoma diplomacy, n'asoma embeera y'Ekingereza, nti be yayazika obuyinza omulamulirako bamwefuulira gye baamukomya mwalabayo. Muganda wange, nabagamba bwe kiribanga Obuganda buteredde, ndigende wa jjajja wange Mazige nenkuba mavi ku ttaka ne mwegayirira ambuulire misango ki gye nakola nga ntaasa Ssaabasajja Kabaka. Era bwe giribanga weegiri, ndi musaba mu butongole antwale neyale mu maaso g'embuga nvunaanibwe nkubibwe emiggo. Naye banga sirina nsobi gye nakola, nze nga nze omuntu, singa Obuganda baabuvuunika dda, singa temwalimu. Lwaki? Bukyanga Ssaabasajja Kabaka agoba Mayiga, Salimu Saleh ne Museveni bamulemezaawo, kye baakola baatandika okunoonyereza ku buli muntu yenna ayogera butereevu ne Ssaabasajja Kabaka oba awa Ssaabasajja Kabaka ag'omu mutwe ag'ensusso okusinga ku gage. Abawi b'ebirowoozo mwe muyita ba advisor mu Luzungu, n'abo abaali basobola okuddira Ssaalongo Mulengejja mu bigere. Kankuzzeeko katono emabega, vuga obwongo obuzzeeyo okome kuwa ekitiibwa Ddaani Muliika kwoba okoma kuba kwe kumpi saala kuzza emabega. Njagala ombuulire abakungu b'Emmengo n'abataka abaafa okuva ku Josh Mayanja Nkangi mpaka ku Ddaani Muliika baali bameka? Okuli abataka, baminisita, abakungu ba Kabaka n'abasajja ba Kabaka ab'enkizo bali bameka? How many are they? How many are they? Baali bameka? Tebaliyo. Lwaki Mayiga bw'amala bamala omukwasa Ddamula atandikirawo okutandika okusesetula buli kimu kyonna ekyali kisibiddwa bakatikkiro abasangibwawo? Abaganda bennyini ne batandika okuva Emmengo omu ku omu n'emikolo nga tebakyagijjako, ng'ateekamu ababe abo abaali balemeddewo. Banyabo ne bassebo, oba mutaka nga yabulidde mu yafeesi ye ey'obutaka agiddwawo lwakuba nti abadde muziziko eri Nyandwe ne Mayiga. Bw'aba mukiise mu lukiiko ng'aggiddwawo abeera muziziko eri Nyandwe ne Mayiga. Bw'aba mukungu wa Kabaka ng'aggiddwawo abeera muziziko eri Mayiga ne Nyandwe Yosefeeri. Ndowooza kati mukitegedde bulungi, amagezi gazze. Buli muntu yenna afudde Mmengo mu bukulembeze bwa Mayiga bonna be bantu Kabaka babadde akyesiga, omuli n'abo abadde basuubirizibwa okudda mu bigere bya Ssaalongo Mulengejja mu bigere, ne babanyiga mpola ne bavaawo. Lwaki? Kubanga Museveni yakugamba, sigenda kulwana na Buganda, ngenda kukozesa Baganda bennyini okusuula Buganda. Ono yabadde akimukoledde perfectly oba mu bulambulukufu bwakyo ne kituukirira. Ndowooza kitegedde bulungi nnyo. Nakubuuzizza mu njega Ssaabasajja Kabaka gy'ayogeddeko wali eyakanyeebwa nga ne bajjajjaffe abataka ku mukolo ogwabadde ogw'amatikkiro ogwa 32 watu wabadde bamunogana, lwaki tebazze? Kubanga Nyandwe Yosofeeri Tibahabulwa yakozesa omukisa gw'okwawula mbafuge bano ne bawulira ensaalwa oba ne bawulira nga baswala obutajja ku mukolo gwa Ssaabasajja Kabaka, kubanga gwadde gubasinga okulya mu Buganda olukwe. Ndoza mukitegedde bulungi ensonga eyo. Bw'omala okitegeera, kitegeeza olina okukozesa obwongo okutegeera obulungi. Kati gwe muganda wange ali eyo, nkutegeeza obutemu n'obusi obuli Emmengo bwonna buli well calculated, bwonna buli well calculated. Lwa nsonga bakuuma kintu kyabwe kiri kyenkunyonnyodde. Ndowooza kati okitegedde. Kati Ssaabasajja Kabaka bw'abanga yakoma ku mugo gw'entaana ng'akimanyi bulungi nti abantu abamwetoolodde okuva ku bannyina Museveni yabateekamu omukono, ate nga wabaddewo olutalo olulimu akabuuka kati tekaggwa mbuloolo okuva ku matikkira okutuuka olwaleero nga badde bamulima empindi ku mabega. Kitegeeza nti olutalo talutandise leero, yali yalutandika dda. Atya abadde bajja bagoberera ebintu bya Buganda wadde tebadde nnyo ku social media, wano yakajja wano mwawulirako olumu nga bannyina bamubekyanze nti asi mwana wa Mutesa biki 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 byonna katasi obanga byonna bivujjirirwa Nyanda Yosofeeri. Ekyokutawaanya obwakabaka n'okusaba tekitandise leero wano Lumbuye nga mu 2019, no, kibaddewo okuva emabega, kibaddewo okuva emabega. Kati kansooke nkuddizeeyo ddala. Museveni mu bantu be yali yagamba nti yali abeesiga era abamuyamba okukola n'okuteeseza Obuganda okubuzzaawo, mwalimu abasajja ba John Katende n'omusajja gwe bayita Omutaka Nadduli Kibaale, mumanyi bulungi nnyo, ne Ssaabasajja Kabaka. Abantu abo yali abeesiga, naye teyamanya nti bagenda okujja ewe ku mmeeza okutuula okwogera nga Nyanda Yosofeeri ye yabamusindikira, nga ye tamanyi yaloza ayogera n'abantu be, kumbe bantu ba Nyandwe. Bagendanga ewa Ssaabasajja Kabaka ne boogera naye ebirungi, nobamala ne babitwalira Museveni. Museveni n'alondamu bigenda omugasa ne bitagenda mugasa, n'atuuka n'obalozesaako obuyinza bo nga balina obuyinza bo obwabwe, n'abasiigira n'ekifaananyi nti Ssaabasajja Kabaka talina kyali we batali. Abajjukira obulungi mwawulirako kaakatambikamu nga Nadduli Kibaale ayogeza n'amaanyi maanyi gaga nti singa sinze, singa mutebitaliwo, bwatu byekyogera mutebitaliwo, nobakabaka singa tebuliiwo. Ne weebuuza omuntu kabaka gwe yayazika ogenda omuteesize ku lwa Buganda otuka okugamba nti singa tewali ggwe, tekikusiigira ekifaananyi? N'abalala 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 bwe batyo n'okutuuka olwaleero bwe kyajja mu lyolulangira. Nkugambye ekyaliyo kyali kitokota, si kisaanikire. Mbagambye nti olwolulangira lulimu akabuuka katekaggwa mbuloolo okuli David Wasajja, omusajja omutoolo, Agnes Naabawiiki Naabaloga, Saara Kafuuti, Saara Kagere. Kati ye Naabaloga Naabawiiki Lubuga omusimbu yafuuse ekitagasa mu Buganda. Kitya ono yeegase n'ennyanda esofeeri ate basanzeewo ddala kabaka. Kati nze bwe nvaayo okwogera nfuuka ekizibu gye bali olw'ensonga bino benjo tosobola byogera ku TV wadde ku radio. Aa, olina byogera ku social media ne basanga bibasanze ne banyiigira nga tebalina kyakkola. Ku mukolo ogwabadde ekibuli era gye tuzze nakubuzizaayo nti ndaga abalangira ba Buganda bonna abambala emiragiro nga bazze ku mukolo, babalemye okundeetera. Wabula omwami ono mutaswala era yazze ayambadde emiragiro gye, David Wasajja, ng'alaga nti baali balina kye balindirira. Ekyo si kyekikulu. Wandikola ekintu okulumya omuntu n'owunzika nga oyabe muyambe ekkiriza. Nsuubira nti Katonda bw'awa obulamu n'abuwa Ssaabasajja Kabaka, ayinza omulaga ku ddiba ly'abantu abo, ayinza omulaga ku mabiba g'abantu abo, kuba kati ategedde abantu be baani. Nkusaba yenna comrade Munnayuganda ng'obadde okyalinamu okubuusabuusa, nkusaba ekintu kino kiwemu obudde obutono. Ssaabasajja Kabaka waali ekifaananyi kyeyali alina kyali kirala mu ntandikwa. Kati ekifaananyi akifunye kigazi kinene nnyo, naye ekifaananyi kino akifunidde mu budde nga ye kennyini baali baagala mumuggyawo. Alina okusooka okukwata ekifaananyi kino kyetegereza nokirongoosa. Olwenda ali mu bitundu nga 70 ku buli 100 okufuna ekifaananyi ekituufu eky'abantu babadde akolagana nabo ne baadiringa nabo, naye tekibadde kyangu olw'ensonga ne gwabadde agamba nti kino kiri kitya amuddiza alipoota ndala okusinziira ku byo baagala okukola. Naye ekyo si kyekikulu. Ekikulu kyekiruwa? Ffenna tukola ensobi ate ne tumala ne tutereeza, era tugamba nti mu nkyamu mwe muva engolokofu. Mumpulirize bulungi, mu nkyamu mwe muva engolokofu. Njagala okitwale nti Ssaabasajja Kabaka takola mirimu, aa, si mukozi, mulabirizi ng'akozesa obuyinza obwamuweebwa bajjajjaabe ne Katonda Guluddene. Atula gye tutamanyi eyamuwa obukulembeze obwo. Ye omulimu gwe gwakuga nti gundi genda onnamulirako kino, gundi genda onnamulirako kiri, gundi genda onnamulirako kiri. Era bw'akuwa obuyinza obwo takwekengera, takubuuza nti wakoze otya. Aa, wabula abantu abo b'ogenza okutuusako obuweereza obwo bwe batandika okwogera bazza obubaka ne balyoka basiima nti omusajja abadde akola. Kati bwebanga tebakola bintu ebyo, bw'obadde omusuubira n'ategeera ddi nga ne information temutuukako, amawulire tegamutuukako, ng'abantu bonna be yali yeesiga bonna baabatta, okuli abamba w'ab'enkizo baabatta. Ki kye mutalaba? Nakugamba buli lw'obanga state agent ng'akoze statement w'aba atudde, manya nti ekintu kye twamukola kinene nnyo. Buli lw'olaba state agent nga addamu statement, manya nti kye mwakola kyali kinene nnyo. Ono omusajja Omukiga eyakulira mu Nyendo, buli lw'abeera ku TV ayagala nnyo okunnumba nti nze muddemu, naye simuddamu. Kati olwa njagala lwa statement gy'akoze nkunnyonnyola okwotegeere. Akatambi kano ka ddakiika 3 ne seconds 36, ngenda kukwata mu bigambo bye nkunnyonnyola okwotegeere olwaleero nti olina omugaso. Wulira. Mpuuga naye Kyagulanyi babanga ali ku goolo ennene, yalibadde ava mu butalotalo obwo butaliimu makulu. Bw'abanga ali serious, yajja kuggyako Pulezidenti Museveni. Yamulabya kyekibuuzo. Okulaba. Yamulaba Mpuuga nti waali? Yamulaba. Ayinza okuba nga kuba Katikkiro yaye nga twamulaba nga naye Honorable Kyagulanyi abuuza aliwa. Naaluwa nga naabuuza. Honorable Kyagulanyi nga simulabye. Akati okwo kubayite okwebuzaabuza ng'afuga anaabo. Mpozi n'ekirala kinalabye olunaku lw'eggulo, nze Obuganda bwange obwo mbaagala omuntu abuyingira bwenyingira omusajja omunyankole wa Kabaka kinalabye ejjo, Omulangira Nakibinge abadde mukambwe muko. Amanyi wali ebigambo eby'Oluganda ebirumiramuko. Kaisaayi Sendegeya Muhammad kitegeeza ki? Kaisaayi mu Bayibuli kitegeeza ki? Kaisari ne Kaisari Kaisari Tekivuma kigambo, ekigambo Kaisari kitegeeza ki? Ebya Kaisari. Ebya Kaisari bya Kaisari. Byansi. Abakulembeze ab'ensi. Anti kyegamba mabanga yagambye nti omukulembeze w'Abakaisaali aba ategeeza ki? Wensi. Bano abalondeddwa gavumenti. Omufuzi nti ajja abakulembeze Abensi. abakulembera gavumenti. Tekyabaddemu kukakanya. Kino. Okimanyi ebigambo bingi nnyo tubiraba naye nga tetubimanyi. Kituufu, kati kyaguyanyize. N'engeri gye basosowazzaamu Kyagulanyi, alina okufuna ekyokulabirako. Bamusosowazza nnyo ekibuli, era nina kinalabye oba nalabye bubi, waliyo Obuganda obw'Ekibuli Wulira. newabaayo n'Obuganda obw'Emmengo. Nedda, oli mukyamu. Uganda, Uganda ffenna. Waliwo Obuganda obw'Ekibuli n'Obuganda obw'Emmengo. Oyo ayogera musajja Mukiga, state agent, era akolera Salimu Sale ne gavumenti, nti waliwo Obuganda obw'Ekibuli n'Obuganda obw'Emmengo. Tugenda mu maaso. Yoyo n'ekigambo Kayisaali tamanyi kye kivuunulwa mu njogera yaffe eya bulijjo ne mu Bibiliya, era yeebuuza kitegeeza ki. Tugenda mu maaso, njagala ompuliriza bulungi nnyo. Muli bumu. Tuli bumu. Kubanga Owekitiibwa Nakibinge bamuwanya ekitiibwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Mulangira. Naye eggulo nalabye yasosowazza nnyo NUP. Tukirize tugane. Oba nalabye bubi. Erina amaanyi mangi mu Buganda wano. Kubanga Ekyo abe abakubeera Mengo okusosowaza okwo, omanyi Kyagulanyi waliwo ekintu ekyamukuba mu Buganda. Wulira. Akkiriza agaane, kyamukkakanya. Wulira. Alwana bulwanyi kukikomyawo, era Nakibinge yamuwadde nnyo Owekitiibwa Nakibinge yamuwadde nnyo amaanyi. Bakilumbuye ne babuyabuya banne batyoboola, bavuma Katikkiro wa Buganda ne bavuma Ssaabasajja Kabaka ne bamubanja. Ssaabasajja Kabaka n'asobola okukomawo awaka nga ne treatment oba oli awo tennabakola ki kuggwa olw'ababuyabuya abalumbuye n'abamufaanana. Naye NUP ekulemberwa Kyagulanyi Ssentamu omusajja wa Kabaka teyavaayo na ddoboozi lyamwanguka nga livumirira abavumi abo. Alright, alright. Alright. Kati okusookera ddala buno obubaka njala bukutuukeko mukulu Musinguzi Abitex. Njala okukobaza nnyo olw'okumpita omubuyabuya. Olw'ensonga nti Abaganda tugamba nti amamesa amangi tegeesimira bunnya, ate ggwe omu ku mamesa ago, kubanga muli bangi ne temwasobola kwesimira bunnya. Nze omubuyabuya omu nasobola okuvaayo n'enkuba enduulu etakungula okutaasa empologoma ya Buganda. Ekyo njala okukwebaza. Nga bwe nti amamesa amangi tegeesimira bunnya, mwe muli mamese mangi temwasobola kwesimira bunnya. Nze erimese erimu eribubuyabuya nasobola okuvaayo n'ensima ekinnya nensobola okutaasa Ssaabasajja Kabaka n'abo abanyambako. Ekyo njala okukwebaza kubanga okubeera omubuyabuya naye ng'ate nsobola okukola ekintu ekigasa Obuganda kiba kirungi nnyo. Ekirala ogenze n'ogamba nti twabanja twavuma Katikkiro. Njala okukusaba ekigambo kimu. Ekigambo okubuuza ekikulu tuli Muganda. Ekigambo kye bayita okubuuza tekivuma. Aha, tekivuma. Omuntu bw'ombuuza nti gundi ali luddawa aba tavumye. Njagala ondeetereyo vidiyo emu nga n'ekigambo eky'obuwemu oba ekigambo ekinene kye nali nvumyeko omukungu w'Emmengo yenna, ekigambo ekiwemu luba ekivuma era kigenda kukola tekiriiyo. Wabula ovuddemu n'ogamba nti ate simanyi babanja Ssaabasajja Kabaka ne bamutuusa n'omuddusayo gye yali agenze okufuna obujjanjabi n'atabufuna n'atabumalaayo n'avaayo. Kati mukulu njala kukutegeeza mu Buganda ffenna kitaffe ali omu ye Ssaabasajja Kabaka, ye mukulembeze ow'ennono ow'oku ntikko, ffenna bwe tukkiririzaamu. Era tulanya tuva mu mpya zaffe mpaka ku busolya mu bajjajjaffe be batuyunga kwani ku Ssaabasajja Kabaka. Si bwe guli nti ye bwe gubanga bwe guli kitegeeza nze Lumbuye mu Buganda sirina kyendi. N'olw'ensonga mba sirina kyendi sisobola kuwaliriza muntu oyagenda kujjanjabwa nga n'omusawo akimanyi nti omuntu alina okufuna eddagala ne treatment enavugwayo n'ogamba nti tunamubanja oba twamubanja n'ava nga tafuna treatment. Mba ndi ku ddaala ki? Nkubuuza nti ogende mubuyabuya, nkubuuza nti ffe Abaganda tulanya okuva mu mpya mpaka ku bajjajjaffe abataka b'obusolya be batugatta ku Ssaabasajja Kabaka. Bwe baba batugattayo kitegeeza nze ndi wa wansi nnyo mu nfuga n'enjogera n'obukulembeze bw'Abaganda mu nkola eyo. Naye bwe mbanga nasobola okuwa omulanga ne gutaasa Ssaabasajja Kabaka mu buwaŋŋanguse. Kati Abitex kye bayita obuwaŋŋanguse tukimanyi. Nze wano wendi ndi buwaŋŋanguse, gw'oli Kampala naye okyasabirizanga Kamuja ali ku malaalo. Ssaabasajja Kabaka baali bamuwaŋŋangusizza. Bwe mbanga nasobola nze omukopi nensobola okuba omulanga ogutakungula nenyambibwako baganda bannange Abatoolo, Abasoga n'abalala ne tuwaliriza abatamanya ŋŋamba okuli mukama wa Nnyanda Esoferi ne Salimu Sale ne Mayiga okubajjisa Ssaabasajja Kabaka gye baali bamusibidde akisizeeyo omukono mu ngalo. Kitegeeza gwe ku magezi g'olina okuddamu weeyongereko ku ntegeera n'Oluganda olutegeere. Teri mulwadde asobola kuva mu ddwaliro kubanga bagambye nti mulwadde nnyo aveeyo. Nkakuddiramu. Mukawulire bulungi nnyo. Ebigambo bingi nnyo tubiraba naye nga tetubimanyi. Sosobaza nnyo ekibuli. Era nina kinalabye oba nalabye bubi. Waliyo Obuganda obw'ekibuli. N'olwayo n'Obuganda obw'Emmengo. Nedda, oli mukyamu. Buganda, Buganda ffenna tuli Muli bumu. Tuli bumu. Kubanga Owekitiibwa Nakibinge bamuwanya ekitiibwa mu Bwakabaka bwa Buganda. Mulangira. Naye eggulo nalabye yasosowaza nnyo NUP. Tukirize tugane Oba nalabye bubi. amaanyi mangi mu Buganda wano. Kubanga Ekyo abe abakubeera Mmengo, okusoosowaza okwo, omanyi Kyagulanyi waliwo ekiddo kyamukuba mu Buganda. Bwe nabadde nkola program, nabagambye ntya? Nabagambye amatikkira ga Ssaabasajja Kabaka ag'omulundi gwasatu mu ebiri gaba kubeera mu Lubiri Mmengo, Namirembe, Lubaga oba mu Baorthodox. Mayiga abadde agenda kukozesa omukolo ogwo okulangirira Mpuuga nti Buganda gwewanzeeko eddusu. Owulidde ono Simolingi eyeevulunga mwannyina bw'agambye nti basoosowazizza nnyo Kyagulanyi, singa omukolo gwabadde gw'Emmengo baali basobola omusoosowaza. Okozesa obwongo bulungi ng'otegeera. Omanyi nze ebigambo bino bikwata bulungi nnyo. Nze oli bw'ojja nanvuma, asooka ne onvumye, onfaananya kyenvumye nti nedda, simba wakati kanziremu nkwate mu kigambo ekyo katono. Njagala osooka oli omukolo, singa omukolo gwabadde Mmengo bandibadde bamusoosowaza. Byebigo byenjagala owulire nti singa omukolo gwabadde Mmengo bandibadde bamusoosowaza. Kyenjagala osooka olimu nga tetunagenda wali walala. Kansubire nti waliwo empoozi nze wewo. Wano. Kubanga Ekyo abe abakubeera Mmengo, okusoosowaza okwo, omanyi Kyagulanyi waliwo ekiddo kyamukuba mu Buganda, akkiriza agaane kyamukakkanyamu. Abakubeera Mmengo, okusoosowaza okwo tekwandibaddewo. Kansooke mbagamba olwaleero, under Museveni's influence and his control, all blogs on mainstream media, radio, TV, addition by YouTubers, buli statement gye bakola nga defending government, it is well recorded, documented by the state. Buli statement efuluma kuba radio presenters, kuba TV, kuba TV presenter oba kuba ba YouTuber, statement bazibawandiikira ne bazikola nga ebazibawadde. Kitwale buli statement Abitex gy'akoze muno video zonna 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 ziba zimaze okuwandiikibwa ngera zigenda kwogerwa nga bwe zirina okubeera. Tebakulya ssente. Ekirala, Senkubuge ne musiru munne Full Figure tebajja ku TV okwo nga bazze kwogera biri mu mawulire bituufu, bazze kwogera state bintu bye bawadde kuvunza. Ndowooza kitegedde bulungi nnyo. Ekintu ky'okununula Ssaabasajja Kabaka omujja e Namibia kyaluma Museveni, kyaluma Sale, kyaluma Mayiga. Ono byayogedde bye mba temutegedde. Bwe mba mwagala okutegeera nti information gye mbawa nti bano abasajja bajja basomye script zaabwe, wano ngenda kwongerako narration statement gye yakoze jo ng'ali ku BBS, bwe yagambidde nti Kampala bajjewo okulonda. Ladies and gentlemen, buli statement ono Geno Proscovia Nareiso yagamba Salimu Saleh Museveni teri agenda bogerera bintu bino kubanga abasinga obungi tebaali mu nsiko, ba TV presenter ne radio presenter baali mu nsiko, nze nsobola okubyeyogera nga mbyagala. Kati bw'ajja n'agamba nti okulonda mu Kampala bakuggyewo, mu kalulu akawedde aka 2021, obululu bw'e Kampala, Ntebe, Wakiso, Mukono tebaabusoma, baabusoma, wandiika no tebaabusoma. Era Kyagulanyi bamukkiriza okukuba kampeyini mu Ntebe mu Kampala. Wandiika awo nti babusoma. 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 Tebabusoma. Katono bw'agamba nti tebakkiriza okulonda mu Kampala, eyo statement yabadde agitege, it's a reported speech or it's a reported statement nti it is going to happen. Wulira. Nga bw'owulira bwe nalinga ngamba nti Kampala twandisose ne tubaninga okulonda, ne tumala ogitereeza, then ne tulyoka tuddamu ebyokulonda. Bakwate alina Muteesa giwangula oba obakwatibwa ekisa. No, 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 no. Kubanga kati wano ekiri mu Kampala bw'ogamba nti okola omwala guno, abantu bannabyabufuzi enkya kwe bakeera. Simanyi abaki babadde batuula kuno, kakati mugenda kubateekawa. Bw'ogamba nti bano bave ku nguudo, nti kakati abantu abo balonzi baffe. Kati okutereeza ekibuga, okukola amakubo, okuggya abantu ku nguudo, abonoona ebimuli, tugambe nti emyaka 5 teri kulonda, gavumenti yetwala. Bamale okulongoosa, then mukomyewo okulonda. Abaganda tugamba enviri enzirugavu ze zikolera envi. Proscovia Nariso, omutwe gwo gwaliko enviri enzirugavu, si bwe kiri? Kati gwafuuka mweru, enviri zaafu. Kitegeeza kala eri yali ekuyamba okutegeera ng'enviri zo zikyali nzirugavu yaggwamu. Kati tokyalina magezi olw'ensonga ffe nga ffe abaalimako, bw'olima ekikajjo ne kituuka okuleeta oluyange, kifuna omuwulenge. Ekikajjo kyonna kasita kireeta, kasita kimulisa ne kireeta oluyange waggulu mu nnyingo zaakyo, automatically kifuna omuwulenge. Kiba kitegeeza nti kiri open, kimaze okukula, kiyiseemu bwe kityo. Kati enviiri zo wali nga zikyali nzirugavu, wali otegeera. Kasita zaapuku nga zifuuka enjeru, kitegeeza kale eri yali ekuuma obwongo bwo n'okutegeera yapunguuka. Mu bufunze kati wayengera, wapunguuka. Walina enviiri enzirugavu era ali olizoninga gwe, kasita enviiri zafuuka njeru. Nkutegeeza nti ekikajjo kyonna kasita kimulisa ne kireeta oluyange waggulu mu nnyingo zaakyo kyonna, ng'ekikajjo kifuuka muwulenge. Abatalimangako zino ensonga z'okulima muziveemu, kubanga mbabuli ekituufu. Ekikajjo kasita kimulisa ne kireeta oluyange, eno yonna gye kiva kifuuka muwulenge. Kati noono enviiri ezaali enzirugavu yali akyazina, yali ategeera. Kasita zaafuuka enjeru, kala neevamu neefuuka ya white, yafuuka muwulenge. Ate n'ekyo ng'okivuddeko, tosobola kulwanyisa butonde bubiri. You can't manage. Of course akamu kajja kugamba nti why, nze kati kino kiri ki, kale kamuga nti aha, kino kiri bwe kiti. So you are there confused yourself, you are confusing yourself. The she says this, the he says this, so which is which? Era ojja kwogera bino. Naaka akulimu agamba why tukole kino, ah, seeka ga tukole kino. Kanosigala wakati seeka naaka naaka seeka, mpulirizaani ng'olya mpulize kaseeka ke kaŋŋamba oba mpulize kannaaka ke kaŋŋamba? Kati naakaseeka naakaseeka, oli kuba tolinaako kantu katuufu kakubeeza mu bulamu twogenda kuwa bw'otegeere. So mukazi gwe tereera, olina obuzibu ku she ne he. Tomanyi ani akuwa amagezi, he akuwa amagezi oba she akuwa amagezi. Ke kanaaka ne kaseeka. Kati kuseeka bw'aba agenda kwogera naawe nga naaka aleekaana, naaka aba agenda kwogera nga seeka aleekaana. Kati obeera oba otuba naffe tetumanyi ani ayogera mutuufu. Oba otudde mu studio, he ayogera oba she ayogera, sekatawa yayogera oba nakimbugwe yayogera, ku bantu abiri abo bonna boolina mubiri gwani ayogera? Kati mukulu weetereeze, tuleke nakino. Ensi njagala ekitegeere ekikutambuza n'ennyanda Yosofeeri mu nnyonyi buli kaseera, ng'era oyimirira wakati ng'omuzindaalo gwa disiko. Abantu bate bakimanyi nti oli mukongozi wa nnyanda Yosofeeri. Ladies and gentlemen, omukyalo ono y'omu ku bakongojja Museveni, era bamukongojjako empewo. Ate naye empewo zaazitereka muwala we oli owaadiweya ali ku luguudo luli. Ompulira bulungi nnyo. Oli omwana gwe yateekamu ebintu bye gwabiwolako najja n'akola ki? N'akongojja Museveni. Ono emu ku basawo ba Museveni. Kino mbadde temukimanyi, leero kankibagambe. Naye Lweyiso genda mpola, ffe tuli banyiivu nnyo kuba twakola bintu by'ekisiru. Kati program buli mulange Mengo kansooke ngikomye wano, tugendeko eno mu byobufuzi katono nnyo. Ngenda kukozesa eddakiika 10, eddakiika 10 n'okuyita strike machine atunnyonnyole ebintu ebiri mambuka. Simanyi bana bamufunya. Alright. Nakola video mwezi oguwedde ne mbagamba nti mu preliminary za NRM, ne mbagamba under the influence of 50-year master plan, Museveni n'abaana be ne b'abaana baabwe bayingidde politics era b'occupyinze Buganda 60%. Ne mbagamba nti Buganda aba NRM bonna basinga obungi mu Buganda Banyarwanda ate baana ba family za Museveni bakyalibe. Nakola analysis eyo eyaliwo, jjukira nga nkola analysis oge nti saagikola. Omanyi zino TV za kuno zibeera kuno nga basirise ne bajjamu information yange ne bagikozesa ku TV ze bagamba bakoze analysis. Njagala ondetere video yonna ku TV za Uganda nga zikola ku analysis gye nakola nga NRM aze okulonda. Nembo analysis balaga nti NRM edeployinze Banyarwanda bokka mu Buganda era ebatutte ebifo ya NRM bagenda okwesimba mu Buganda bagamba nti baki Banyarwanda nga muwakana. Kambazanyire kadakiika nnya zokka. Oniyadde kaddo mukasa. Nga aba NRM mwakyaye Buganda ekyenkanidde. Mwagenze mu primaries zammwe be mwawadde kaadi mu bitundu bya Buganda ebisinga. Bonna bambuze gye bava. Kankuwe constituency olabe be mwataddeyo okununula constituency za Buganda oziddiza Museveni. Bwe mwatuuse ekiboga abaana aba NUP gye balina omukyala yaani Christine Kaya Nakimwero, mwe mwataddeyo Desire Muhooza muwala wa General Salim Saleh. Njagala omanye gy'ava. Ne mujja wano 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 Wakiso okwetoloola Kampala, mwataddewo Kayesu Nankunda Mwakiso. Mujjudde n'amasiro ga Buganda mangi. Bwe mwazze wane Makindye East we mwalina John Simbwa tera okuba naye wano, mwataddeyo Doreen Keita Kagabi. Munoonya Buganda giddiza Museveni. Bwe mwagenze Kyaddondo East okulwanyisa Ssemuju Nganda, mwataddeyo Christopher Taremwa. Ne muvaawo ewa muto wange Entebbe, mwamutaddeko eryo Ntebe municipality. Najjemba temwamukkiriza muwa kaadi kuzza Buganda eri Museveni, mwataddewo oyo Shaka Steven Gashaija. Bwe mwazze nkyali ku parliamentary level gye baali balwanira. Bwe mwazze e Lubaga North wa Lubaga mwe muli we tutudde wano kyekitebe kya Buganda, mwe muli amasiro amakulu aga Buganda. Ne bwe tugenda mu kusinza Lutikko mwe ziri eza Orthodox kanisa ne bosembera wano ku Lubaga bwe tugigatta wamu, mwe muli ekereziya, mwe bw'ogenda wonna mwataddeyo Singi Paminda. Ye taziika ebyamasiro tebimukwatako, bookya bwoki ne bayiwa evvu mu nnyanja. Ebyokusinza zino Lutikko ze mbadde njogerako Bahindu, Buhindu and kati gwe mwagenze okola kyenvudde ŋŋamba nti Buganda mwagikyayo okutuuka awo muganda wange Kawooza. Kati awo saagala tulwewo. Nzize mbagamba ebigambo bino nga mulowooza nsaaga. We are under occupation. Which occupation is in the disguise oba okwebuzaabuza, naye nga it is in making. Abaana baabwe bazze beesimbye mu bifo, batakinga over Buganda. Olwo Abaganda bakugira ddala mu politics, Abaganda babagira ddala mu politics. Kituuke ekiseera nga mu Buganda tewakyali muntu asobola okwesiba mu Buganda nga wali nowhere. They are zeroing out all Baganda out of politics, out totally. They are zeroing out totally Baganda out of politics in Buganda. Here is one question: can a Muganda leave Uganda and go and stand anywhere in the part of Uganda and win an election? It is impossible. Tekisoboka. Why in Buganda? Buli kimu twakireka kiggule, tetulina we twaggala. Abangereza basobola okuwa obutuuze bwabwe ne bakulayiza n'ofuuka Omungereza. Waliwo otuuka nga waggale. Olaba ekyo, olaba ezo engalo zenkutedde nga waliwo ewaggale. E Canada osobola okufuna obutuuze ne bakuwa empapula zaabwe, waliwo otuuka nga waggale. Mu America bakuwa empapula ze, buli kimu n'okikola, waliwo otuuka nga waggale. Ne mu Europe basobola okukuwa empapula zaabwe, waliwo otuuka ng'olina limit wookoma. Mu Buganda buli wamu twaleka waggale. Tulina obudde obuggala ewamu oba nedda? Tulina obudde obusobola okuggalako ewamu? That is my question. Do we still have some time to cross some doors to save Buganda politically, socially, economically or not? If we leave all those doors open, Buganda is finished. Singa tuleka nga tetulina nzigi nzigale, Buganda ewedde. Economically, politically, socially, Buganda is going to be finished. Obudde weebuli, ani agenda okikola? Ani agenda okikola? Tuvuddewo. Kati Ddamulira agenza okulaba ng'aswala nnyo okujja mu ghetto nga kijja. Kati baasindisa abasajja ba Museveni. Imagine n'osindika omuntu nga Munyarwanda ajja ayogere ne bazzukulu ba Nnambi be mwasiranya mu ghetto nga mubasuubiza project. Omunyarwanda ajje mu ghetto za Buganda gye mwabasiranyiza obasomere ziddiiro essaawa zino nga bagenda mu kulonda. Kaakano akatambi. Tukole wamu. Ekisooka kya byonna nabagambye nti omukulembeze w'eggwanga abamanyi abaagala, ate yantumye nti ebibaluma byonna mukole ki? Migwe. Muganda wange ayogedde ku nsonga emu n'agamba nti emirimu esookerwako emingi ffe tugyekozeseza oba ffe tugiteekako. Kati muzeeyi bw'anaakwata ssente n'azikuteera mu SACCO, bwe tunaafuna ka washing bay k'abaana ba ghetto, abantu bajja kujja, tujja kufuna ssente nga ffe abantu. Kati tetubanja ntebe ekiri kimu kyokka, nti batufunire ebifo tuteeke ku washing bay, ba ghetto youth bagende bakolere ki? Nti abavuga boda boda tumanye bali bameka, nabo boda boda bakole ki? Kati ekyo kigenda kuvaawa mu bukulembeze. Kati ensonga etandikirwako kati gye tutaddeko amaaso n'essira, obukulembeze. Obukulembeze obw'omu kitundu ekya ghetto kye tubeeramu, ghetto yonna we Basindisa Omunyarwanda ajje mu ghetto za Buganda annyonnyole Abaganda be baayavuwaza, be baagaana okusoma, abatasobola kufuna mirimu, abannyonnyole pulojekiti za Museveni eza ghetto. Awo tuvuddewo. Mpozi mbagambye amawulire gava ku Kulumbuye Broadcasting Service Uganda ne leko gafuna TV za Uganda. Okay. Rwanda lwakumeka lwakutaano ya. Ne mbagamba nti Museveni ne banne bagenda kweddiza amambuka ga Uganda. Bw'oba awulidde speech ya president ng'ali Canada abadde ng'akiddinganya lwe n'akugamba nti Museveni toteesa naye nakkiriziganya n'endagaano gye mukkiriziganyizaako. Nkiddamu, president bwe yadde Canada yayogedde ebigambo n'agamba nti sobola kuteesa na Museveni kuba Museveni toteesa naye, bw'omugamba kino akola kirala. Abasajja b'omambuka bagezaako nnyo okulwana okugoba Abanyarwanda era baga nti Abanyarwanda batambudde. Abanyarwanda batambula badda mu bitundu birala by'amambuka. Nde this guys wane balaga nti ente bazivuga bazireeta mu Buganda, kumbi baali babazannya kanyeebwa. Kati we twogerera omanyi kye baakoze ku Lwokutaano nabagambye ngenda okuva ku information ino nga maze ogiyita mugenda gira ku TV za Uganda oba ku radio. Olwavudde ku live yange ku Lwokutaano waiso esaba zaali ntono nga information gye mbagambye efulumye. This is NTV. Ono sinze. Oyo sinze. Ngesoma wait. Before nga sinagisoma. Ne bagamba herdsmen from Cameroon and Central African Republic were evicted from Yumbe district. Herdsmen from Cameroon and Central African Republic, they are evicted in Yumbe district. Njagala okwate Cameroon yeeyi. Obuuza omusajja asobola otya okuva n'ente Cameroon n'ajja n'atuuka e Yumbe district. Oba olinava mu Central African Republic ng'ajja atambuza eggala lye alituusa e Yumbe. Awo Museveni kye yayagadde okukola yaddidde abalaalo be ne basigalayo. Bwe basigalayo ne bafuna akakodyo nti bagambe nti abalaalo bavudde mu bitundu ebirala bya Africa bazze kusetolinga mu Northern Uganda nakibanyonnyodde. Nga baakikoze be bajje ne b'emmagye n'Abanyarwanda abalina ente mu Uganda. Nga akakodyo si kaakuva mu ki? Mu Northern Uganda. Ekyo nakibagambye. Era naye nkibannyo ne mbagamba nti bagenda kuteekawo ne kafyu. Nga kafyu ejja kutegeeza nti kafyu ng'ente bagenda nti endwadde zirwadde kalusi n'ebirwadde ebirala. Bagambe nti tekyali kisolo kyonna kitambula kuvaayo kudda mu kitundu kyonna ekya Uganda. Abalalo basigaleyo. Nakibagambye. NTV n'ekifulumya nga maze kibagamba. Buli lwe nfulumya information wano kiba kitegeeza nti TV zipickinga information wano. Eno yabadde video. Mutegeeze baganda baffe bonna abava mu mambuka ga Uganda mu West Nile nti wenviira wano oba already gafulumye dda abasajja abanene mu gavumenti ne mu State House be bannannyini nte zonna eziri mu Northern Uganda. Abalaalo just babayambako buyambi kuuma nte zaabwe. Gana amawulire gemba wamuyinza okugalaba nti ku NTV oba ku Monitor oba ku Bukedde oba ne ku BBS gayinza okuba gafulumye, gayinza okuba tegannafuluma oba nga gafulumye. Temwewuunya okulaba nti waliwo abalaalo abavudde e Cameroon ne Ethiopia abayingidde Uganda. Nkiddamu, temwewuunya okulaba nti waliwo abalaalo bavudde Ethiopia ne Cameroon n'endala ensi mu West Africa bwe bazze bagoba ente okuva mu mambuka ga Africa bakkiridde batuuse mu Northern Uganda gye bagenda okubeera n'ente zaabwe. Era temwewuunya gabagambye nti waliwo ekirwadde ky'ente ekigudde mu Northern Uganda ne bataddewo kalantiini teri movement ya nte. Ekirwadde ekyo yegenda okubeera empingu esiba abalaalo okubeera mu Northern Uganda nga tewali nte etambula. Do you copy that? Awo sikuzzaako mba nkuvuddeko. Sikuzzaako mba nkuvuddeko. Kati gwe alinda aga amawulire ga Uganda ojja kuba bulungi tofaayo. Alinda amawulire ga Uganda ojja kuba bulungi tofaayo. Yes, comrade. Yes, comrade, how are you? I'm okay, how are you? I'm okay. I'm very sorry, I had a lot of information to pass to the Ugandans right now. We are going to use almost 25 minutes, then we shall add on Wednesday if God wishes. It's okay. So now you can tell Ugandans exactly what is taking place in that part of the country. Use the 25 minutes which are remaining right now. I will talk mostly in Luganda. Okay, no problem. I understand very well what I am going to be discussing right now. I'll try my best, though my Luganda is broken. Yeah, can you increase your volume, please? Increase your volume. Yeah, I will talk in Luganda. Are you getting me? Yeah, you are getting you. Yeah, comrade is mpuro busungu msazino nga kunjogera. Waliwo ne tusaanidde okwetegekera olutalo lw'amaanyi nnyo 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 nnyo. Olutalo luzeeka, olutalo omufuzi ow'amatwale amapya. Okimanyi abo ba globalists, aba these foreigners and all those otegeera. Ate eno ku nsonga z'entaka. Now, abo balina ba agenti buli wamu mu kitongole ekiramuzi ebyokwerinda. Naye nja kusindikira evidence, nja kutandikira ne evidence kano. Nja kutandika ne ono gaye buno kigaye guno guno guno. Ndikusindikira kifaananyi ekigaye kano. Kiri very very important. Abannayuganda balina kutegeera how these people. I will share the photo, I will talk about him. I will talk about him as we show these comrades this photo of this particular guy, this one here. Oyo, lekantandikene oyo boy. Okay. You know, guno guy in 2017, in 2001, in 2001, yeah, in Mubende. If you go to YouTube, Ononyeka documentary, it was done by DW. It's called Uganda Coffee Plantation and the Bitter Taste of Eviction. It happened in 2001. Abasirikale aba UPDF, Museveni yasindikira abasirikale ne UPDF mu Mubende. Abasajja bakuba abantu, bayokya manyumba, baba batemye ebinte n'ebijambiya, baba bakoze ebyekisiru bingi nnyo. But no mainstream media mu Uganda talked about it. Otegeera. Not even NBS, that of King Karisa or whatever, NTV, and tebayogere ku nsonga ebyo. But it was a foreign media company. Can you imagine? It was DW from Germany that came and documented about this guy here. Boy, ono chino boy, yeah, boy, oyo musajja. Yeah, is it 2,000 acres of land? UPDF beat people and removed the land and evicted these people here from these nationals, locals from their land, and gave the land to this very same guy to do coffee plantation in Mubende. These things are documented. It's not something like that. Like I'm talking. Abagoba bagenze mu koti okufuna gundi obwenkanya nga tebafuna. Abamu bafudde oba balalu. Otegeera. Yika 2,000 muganda wange, yika 2,000. Oyo muzungu bamuwadde yika 2,000 yentaka mu Uganda. Soko nja kutandika njagala kubuuza kasina kugenda maaso. Ffe ng'abannayuganda tusobola kufuna entaka weetu ew'abazungu. Tosobola, you can't. Lwaki bazungu balowooza nti basobola kujja mu Uganda bafuna entaka za kano yika 2,000 ng'abasirikale bakuba abantu. Kakati mu saa zino they are guarding that farm. UPDF is the one guarding that farm. Coffee in Mubende. Ga alikusimba coffee aba UPDF bali kumuwa security. Why is it that we Ugandans cannot go and get land in Ukraine or in Germany? 2,000 acres of land. Yika 2,000. Tetusobola kufuna yika 2,000 mu Germany. Aba Germany basobola balowooza nti basobola kujja mu Uganda bafuna entaka bwetyo. N'ekirala waliwo kigaye kano. Ono bamuyita Francis Gimara. Njagala buno you share this man's photo such that abantu bategeere. Nabagamba nti waliwo ba agent bangi bingi nnyo ku gundi mu Northern Uganda. Nze ndi kujja mu Northern Uganda mu saa zino ku nsonga ebyo nga ngenda maaso. Kano kigaye kangusindikira kifaananyi ye. Gaye yajje mu inbox yange yagamba nti buli lunaku nze nawandi nze muganda wange nzisobola sikola propaganda. Is a nyogera that when something has happened, when somebody has done something wrong, is a nyogera kusonga ebyo. Olaba gaye ono bamuyita Francis Gimara musazi na akola ne ali chairperson wa tribunal wa PPDA mu Uganda. Oyo boy yakoze his signatures are all over documents of land grabbing. You know, he's the chief legal expertise of the criminal cabal of land grabbers in northern Uganda. Muri kintu kimu kutuuka etuuka ku nsonga z'entaka. Ofuna boy ali very famous now. Guy yajje mu inbox ya olowooza omulaba ekigaye. Yeah. Look at laba mutwe gulinga ogw'envunza eya albino. Okimanyi ogw'envunza eya albino? Wait a minute. Envunza albino yeruwa? Ogw'envunza eya albino oyo gaye gufaanana ogw'envunza eya albino. Olowooza nti asobola kunzoga. Boy yajje mu inbox yange ali kuntiisatiisa, boy ajja kuntwala mu kooti, ize ndikutanishinga erinnya lye. Nze namubuuza nti gwe ssebo, ebyo byasharinge mu social media eri bya cupuli oba biri bya bituufu? Ngagamba nedda, si bya cupuli oba but naye omusango guyisibwa. Nze namugamba muno owinidolo kangaroo court ya Owiny-Dollo guyisibwa omusango ye justice oba ya criminals. Abodo ali involved ku nsonga ebyo. Gali kuntiisa mu social mu WhatsApp inbox yange. Not on that, even I had some fake lawyers who have even not won a court case on chicken thief. I mean chicken theft in Uganda. He did not even want fake lawyers. Eh? Ya aba hiringa baje mu inbox yange, is in mu social media, mu Twitter strike machine, ne mu Facebook mu strike machine. Bali kugamu oh, bali ku sharing fake issues. Ochegera nababuza unity ize nikubabuza ensonga kimu ku nsonga eno. Ebya sharing mu social media biri bya tupuli oba biri bya bituufu. Insagala ku I'm tarnishing your name, tarnishing your name. I've not tarnished your name if I've shared something that is authentic, that is a public document. Oshegera. No mulala. Is it nikubalira? Then I will go to some few individuals. No nebalala. Walo gae kano. Njako sindigra chifane chikae kano. Ali bamita General Tema one. Let me tell you one thing. In northern Uganda, Burunakuruzi, if you hear any issue of land grab, this man is involved. In any land grab that happens in northern Uganda, ono guy, alimaso, muganda wa alimawega. This one with the huge stomach. Yes, I'm coming to talk about him. Eh? I'm coming to talk about Bamita General Charles Tema one. Oyo mabega ali muganda we kata yamba de gundi kako. Now oyo guy tunulira olubuto oyinza okulowooza nti omugaga naye nga lujjudde ne omusulo ne ensowera oshegera. Boy, let me tell you one thing. This man, I want to tell you something very simple about this guy here. He has 13, the one that we know, 13 wives. He has 13 wives that he has married. This, now, this elephant looking is having 13 wives. 13 wives. This elephant looking, he has 13 wives. Yes. Olaba olubuto lujjudde ne omusulo ne ensowera. Oshegera. No, he has 13 wives. This guy here, let me tell you how this guy works. Ever since, he has three strategies of land grabbing in northern Uganda these days. He either comes and then marries one of the daughters of the owners of the land, or maybe the widow. He has been even the wife of Lokech right now. Guy alikuzinda mukazi wa Lokech. Wait, hold on. He took over General Lokech's wife. Yes, Lokech's wife. Guy olunaku alikuvugisa kikazi. Eh? That one is side chick. Waliwo mulala ojjukira waliwo guy bamuyita Major General Julius Oketa. Yafudde. Oyo guy alikuvugisa mukazi wa the late Julius Oketa. Muli omuntu omu ga ayafudde galerese mabega entaka. Guy agenda. Abakazi bangi nnyo. Kati Musa zino, the land of Paul Lokech in the farmland of Paul Lokech in Waya district is gone. Gali ugambuni yiye yafunye bipapula ne even yiye yochora. One guy bamita Ochora, he was the one that I announced on Radio Uganda when Crooked Museveni took over power in 1986. It's called retired Colonel Walter Ochora. When that guy died, this man went after his wife. He went and evicted the children of retired Colonel Walter Ochora out of their homes. He took over the land. He took even the combined harvests that Ochora had bought and put in his farm. His work is just to grab land. Eh? Now, now there are abalala abakifensi balala nikubasindikira ebifaanana byabwe. Tuli bali bangi nnyo mu Northern Uganda bano babibiri. Ensonga oyo bali ba Ukrainian, abo bali ba Ukrainian. Esooka Esooka oyo bamuyita gundi Alexander Sima, is it Smain, Smian, something like that. Then there is this one here, okubiri bamuyita gundi Chekovac, is it Maxim? Ono Ukraine, leka mbuzi, Ukraine alina okimanyi guy alina ettaka size meka mu northern Uganda? No. Musazi no? Gwe alina oyo kisajja alina 13 mu 17 ey'entaka belonging to the late Erinayo Oryema, the former inspector, the first black inspector general of police in Uganda. Guy, it was this same general that ne Abodo, ne Onyidolo, ne this guy called Gimara Francis, that forged documents and manipulated things and have snatched this land here. But by Abasade, can you imagine this Ukrainian right now has soldiers? He has UPDF officers. Now, all these farm assets, products, they are being transported by vehicles with number plates of Ministry of Agriculture. Can you imagine? Ministry of Agriculture in Uganda, which should have been supporting Ugandans, are the ones now feeding this man's produce, Ukrainian produce. Yes, how did it start? I will go to the issue of Achwa shortly. But whenever these people grab land, no, these people done government land. This one was published. I've sent you this one here. This one was published by the New Vision. Would you like it? Let me have a look at it. Yes. This one here. Can you imagine they're turning a government farm into a marijuana garden? Me, I told you these people are the ones that do drugs. Utafiri is farming marijuana in the government land. And Ngababuza Chisaja Yogera, when we were eating rats in the bush, where were you there? So we did Abuza land wait you. Eh? You are government is saying it wants land. Eh? Now you are the ones now, they are the ones now snatching government land and planting marijuana. Which one bariku kusimba enjaga. Eh? Mu government imetaka ya government. Now, yesterday some crooked Muhoozi, this is son of General Kawunyemu, this Kawunyemu, General Kawunyemu, did post some very weird, he shared a tweet from the Ministry of Defense and veterans of Ministry from UPDF. It was published yesterday. Now, in this tweet here, the Kangusine Kabalokano. I want to tell you one thing, man. Let me tell you, olunaku zineporo busungu nfuna njagala kusima matame abantu n'emikonde oba kusamba ebibiina simanyi kiki nzine nina kukola ku nsonga ebyo ate muli omuntu awansi bali kukaaba so kabalo kano. Operation Harmony, UPDF grants grace period for produce harvest in Achwa Ranch. Like how did this Achwa Ranch come? First of all, let me tell you one thing. When we were sent to displacement camps, Museveni agambye mu Uganda, mu Uganda, byonna abacholi byonna bagende mu displacement camps. These people took advantage of our time in the camps and went and did plotting. They mapped the lands in Acholi. They know where minerals are, where which. Wait a minute. During the Kony War or before, after Kony War? During the Kony War. That's what they did. They were busy plotting land in Acholi sub-region. We were in displacement camps, so dying of hunger. So that means that the Kony War was well planned to take over the land from the people from northern part of the country. So what was that was their plan? Museveni is Kony. Museveni is Kony. He's a terrorist. Have you not seen what they did in Ituri, Democratic Republic of Congo? We are paying 835 billion shillings this financial year for the atrocities that this very same tax, the Otafiris, the Musevenis, Kaiworas. You see the Muntus, the Tumukundes that they did in Congo. Can you imagine? We were not even, some of us were not even born. Like me, I was not even yet born. But these people committed crimes, and now they are paying for. They're going to pay for the atrocities that these people committed using our taxpayers' money. So it's the tax that we collected. So that's the same tactic they used during the 1980 war, whereby Museveni was in Rio Triangle fighting. The same time, after winning any area, they demarcate that land. So it's the same tactic they use in the northern part of Uganda during Kony War. They were busy fighting others, they were demarcating that land. Very well. Oh, continue. They were planes were flying over the skies to plot the land. They know where minerals are these days, all of them. Oh. They know. Now, this that's what they did. And you see, they say there are square miles of land in Acholi. Is it 6,000 acres of the late Erina Rema? If we are, is it what all these lands and all those stuff? Is it in Achwaranja and also this land here? I like that because you know when we Acholi, fetulima tukola tuko tukusi tusimba like edible foods, but we also had cows. Herds of cattle. Like my father, my grandfather, like my grandfather had like around 3,800 cattle, but they were all stolen. Museveni went and gave guns to Karamojong when his wife Matama was the minister for Karamoja affairs. This people came and stole all the cattle from northern from Acholi sub-region. They stole all the cattle and they are still living. Where did the Karamojongs get guns? Bafunye mundu wa Museveni yabawadde oshegera. They went and did atrocities. Now they are trying to remove guns from Karamojong, but they cannot get the guns back. Sukurabe. Now Karamojongs came and the cattle wrestlers came and stole the cows. Now the lands have remained vast. That's why you see these lands have remained like that. Not that these lands do not have owners. People were killed. Abasajja bano batemye abantu mu Acholi. Ugenda mu Buchoro. Buchoro, over 3,800 people were killed and buried in Buchoro. Kona Kilak, you find more than over 1,700 people were killed and burned in Kona Kilak. The same thing they did in where they burned people in wagons of trains. Eh? The same people in some places in Papo, people were killed. The whole village was killed. Batemye abantu byonna mu village emu. Maybe Jambia. They had to go and look for people from nearby villages who come and help in burying dead people. But then you have to Abana, Abasaja, Bakade, Abawala, Abakazi, Abawala, Abawala. They first slept to abuse those girls sexually, then they kill them. That's what these NRA guys did, by the way. Tebayagala kunda abantu bayogere ku nsonga ebyo. But tulina kuyogera ku nsonga ebyo. Now, kati musanzi mu Acholi sub-region tulina ebizibu bingi nnyo. Fetulina ababaka like ntandike ne cultural institution. Musazi no ngamwe mu Buganda mwe mulina kabaka. Kikekyo. Yeah. Fe mu Northern Uganda fetulina ekigindu fetuyita la Wirudi, the paramount chief. Tulina waliwo very many Rwodis, very many Rwodis mu clan muli chikana emu waliwo Rwodi. Now Rwodi like is they around 80. Ochegera 80 something plus. Rwodi. Now kati musazi no aba waliwo abasajja babiri abaluri babiri waliwo kigaye bamuyita Onembe Vidachana bamuyita buno yali paramount chief we Acholi. Oyo guy alina omunyarwanda mu buliri ye mu bedroom ye ali mukazi we. Mwacholi tradition bagamba nti Rwodi talina kumalinga kufuna omukazi wabweru alina okufuna omucholi ng'abeere mukazi we. Kulwaki agenza afune munyarwanda ali mukazi we musazi. Now, what are some cultural rights that needs to be practiced? But tebasobola kukola because fetulina omunyarwanda mu buliri ya Rwodi. Now, we are ina 40 plus 1 Rwodis. Then waliwo omulala bamuyita gundi Pierre Santos. Now, Pierre Santos agamba nti ye also ali Rwodi wa Acholi. Ali paramount chief wa Acholi. Alina 30 plus 1. Now, Pierre Santos muwala wa Pierre Santos ali mukazi wa mwana wa Rwagana Rugunda. Sawo yona Rwagana Mukunda ali Rugunda ali mwatyaka. Ayagala ettaka balina ettaka mu Rwagana Rugunda alina faamu wali. Ojja mugundi musazi luli tebasobola kuyogera ku nsonga bikwata ku muntu wa wansi. Muzi bayagala kubba ettaka mu Achwaranja. Yonna yennyini 20 square miles of land. Bayagala kubba yonna. Enjo bakubye abantu. Bayokya manyumba leka nkulagire waliwo ka video kano bansindikidde abantu bali kukaaba okigera but Rwodi tasobola kuyogera ku nsonga eyo because bali kulwana among themselves bali ffe tuli divided tetumanyi ani kufollowinga n'ojja ku nsonga ez'ababaka. Yes, I'm hearing you, please. Ojja ku nsonga ey'ababaka ewa parliament ffe tulina ababaka ffe tulina like for instance nkusindikire kano eyabaliwo golabe kiki abantu bali kuyitamu mu Acholi sub-region olunaku luzi. Abantu bali kukaaba, tebamanyi wakugenda ani kuwulira ensonga zaabwe so that they can fight for them. Now, ffe tujja ku nsonga za bikwata ku gundi, like ababaka ba parliament. Tulina ababaka ba parliament like around 21, 21, around 20 to 21 ababaka ba parliament. Now, this ababaka ba parliament balina ku amplifying the issues. You first see what is happening in Achwa. They went and beat people. The soldiers are even raping young girls these days. UPDF officers, by the way. I'm sending videos. Abantu bali kukaaba, they're reporting to one to I'm sending the video. Abantu bali kukaaba, tebamanyi wakugenda. You go, ogenda mu court ng'oyagala kufuna justice, nga justice tobifuna. Now, we have the Chief Justice of Uganda. He's coming from northern Uganda. Bamuyita Owiny Dollo, omumanyi oyo guy. The window, I know, I know Owiny Dollo. Yes. Waliwo kigaye ffe tuyita tulina minister ne Minister of Justice and Constitutional Affairs, oyo guy afuna afaanana pumpkin. Tebali kuyogera ku nsonga ni mu nsi, bali kuba ettaka. Basirise yonna. Ababaka ba parliament bali divided mu Acholi sub-region. We have like around four chairpersons of Acholi parliamentary group. Like two, they are divided into more than four groups. Mapende olunaku luzi waliwo ababaka ba parliament ffe tuyita gundi abayonka obubina. Bayita atamunya mwacholi. Olunaku luzi mu social media platform yonna ne mu radio station ffe tubayita gundi, tuyita ababaka abo gundi akyamunya abayonka obubina owa Kizepa. Vitu omuntu abayita byeto in campaigns everywhere, that is their names. Abamapenduzi Ojara Martin Mapenduzi, ojjukira guy abadde ali mu NUP, yakeze independent, later yajje mu NRM, kati ali ku gundi. Now waliwo yapya akalulu wa gundi wa oli guy Bosmic kuyita mu NRM primaries. Waliwo kigaye mulala bamuyita Akol Anthony. Awo bakiface byonna. Ate abasajja abo bakola na PLU, tebasobola kuyogera ku nsonga bikwata ku muntu wansi, ku nsonga z'ettaka. Basirise yonna. Now nze nkusindikidde video kano, video kano girabe. Yeah, I've seen the video, but the time is up right now. I think we shall add on this on Wednesday at exactly 8 p.m. East African Standard Time. We can call it a day right now. Thank you very much, my brother. It's okay, bro. Okay, thank you very much. See you. All right. Ensonga muziwulidde ez'omu ga Uganda, tujja ziddamu ku lunaku olwokusatu. Ngenda sembyo nakano mu ddakiika 2 ezisembayo. Ekitongole ekya Kampala Capital City Authority ekya Kampala kitegeezezza bwe kiti. Kigambye, kansooke kasome mu lufuutifuuti nkadde mu Luganda. Kigambye nti if you own a structure in Kampala that was never approved, nti bw'oba ng'olina ekizimbe kyonna oba ennyumba yonna mu Kampala ng'ennyumba eno teyakkirizibwa kitongole kya Kampala Capital City Authority ogizimba, wulira bino: you have until 15th of August 2025 to submit your as built plan. Nti bw'obanga bakuwadde okuva bakuwadde nga bakuwadde okuva olwaleero mpaka nga 15 omwezi ogw'omunaana guno gwe tuli 2025 okussaayo ebiwandiiko ebyo ebiraga pulaani yo nga bwe wagifuna mu KCCA. Bakugambye KCCA will fast track approvals for submission made by the deadline day, nti ekitongole kya KCCA kijja kugenda mu maaso okutunuulira n'okugoberera mwenna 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 abaafuna okukkirizibwa okuzimba nga ennaku ezisabiddwa oba eziteereddwawo tezinnaggwako. Ewasembayo, after this date you risk prosecution, building closure, heavy fine or imprisonment. Bakugambye nti ennaku ezo singa ziggwayo ze bakuteereddewo nga tokoze kye bakusabye, ojja kubanga oyolekedde okusibibwa oba ekizimbe ky'okumenyebwa oba okusasula omu engassi ey'essente empitirivu. Ompulira bulungi nnyo. Nekeyongera nekagamba, engage in any qualified architecture, submit your plans promptly. Ne bagamba nti mugezeeko nnyo okwenyigira okufuna abo abantu abatuufu abamanyi okukuba plan n'okuziteeka gye zirina okugenda zisobole okuba nga zituukirizibwa. Kati Byebintu batandise obbagamba, tabagamba nti bagenda bagoba mu Kikampala ku kifuba. Bibino Salimu Sale byayagala, kubanga baagala goba buli muntu yenna. Bosi balina ssente zisobola okuzimba ebizimbe ebiri ku pulaani. Kale nolwekyo sisobola kusukkako wantusekane ku lunaku lwokusatu. Mukaba bankuumire, mweraba.